omusuwa omubeera amazzi ag'okunywa. Kamalabyonna akalatidde ne bannayuganda okusigala nga bagondera ebiragiro bya gavumenti ne minisitule y'ebyobulamu ku kulwanyisa COVID-19. Bikaluubiriza Tolina bimukwasa straight ng'omulwadde ojja kusuuka because memba miterere esiteri mbeera ejja nga si yaluberera omukyala ng'onoonya mwana miterere n'ojja kumufuna omusajja ng'onoonya mulimu nnyumba oli mupangisa yes ojja kubeera ng'okiggusa weewa eggwanga tuwe ddembe okwogera ebintu bino wamu internet ebadde kibanna internet eterere internet weddamu okwekwata bweti genda gitako kye bayita MBs oba gye bayita data wa kanaana bazino ensonga nkulu ze njagala okuggusa. Kino kitegeeza ki? Nti omugezi nga sinayongera vidiyo eno kandi odinga essimu eno wammanga. Binza okwekyankalanya mu maaso eyo. Wifi weevaako ng'eddako origino. Ambiteeke mu nkola nteeko kwe bayita airtime kange nga ka 10. Naye obubaka obuva mu muntu ataliimu nsa ebintu bino byakwetegekera okugeza abafere ab'ebbaluwa waliwo abafere babakwata buli lunaku ne babajjamu n'engatto ne babateekako empingu ne babatwala mu makomera. Akati omufere ow'ebbaluwa ayapa akulambike Uganda gyetamanyi si kye bagamba okutengejjera obusanga asaba oluwangwa obulamu oli yafadda kawanga naawe okalaba ng'ate okasaba obulamu. Naye omufere atalina mulimo gumanyiddwa musajja mukulu ne bamugjamu engatto ne bakuteeka ku mpingu ne bamuteeka eruzira enkya najja n'ayogera ku minisita wa Kabaka gwe naawe n'ogenda n'ekyo n'ova ku oyo n'ogenda ku munywi ow'omwenge waddanga saawa zino twogera ye mutamiivu waddanga abantu mbagamba banywe ecupa y'engula emu ecupa za ngula 2 bagende beebake ono anywa ekureti n'agiteeka wali na basaanukula n'empya saawa zigenda okuwera nnyamutamiivu nze neewuunya n'aba TV ababawaabo emikutu aba TV mbeewuunya gwoleta ty omutamiivu waddanga abatamiivu bamansa entungo boogera ebitayisika mu kamwa. Abanywi b'enjaga waliwo omunywi w'enjaga abeera Bulaaya enjaga emuyita ne mu matu. Abantu ab'engeri eyo tebalina kikolebwa kimanyiddwa ng'obubaka obuteereddwa ku mutimbagano eyabutaddeyo nga mumanyi. Tugambe musomesa ali ku ddaali ya Ssaabayigisa oba profesa omuntu omutendeke mu byobulamu ng'ate n'obwenyi bwe ng'obulaba omuntu nti musuubuzi mukuukuutivu mu nnamakolero n'abaako kyatugamba omukulembeze n'obwenyi bwe ng'obulaba ategeerekeka kirungi oyo ayaane okumanya kyagamba n'okukigoberera. Naye obubaka obuva mu muntu ataliimu nsa okugeza abafere ab'ebbaluwa waliwo abafere babakwata buli lunaku ne babajjamu n'engatto ne babateekako empingu ne babatwala mu makomera. Akati omufere ow'ebbaluwa ayapa akulambike si kye bagamba okutengejjera obusanga asaba oluwangwa obulamu. Oli yafadda kawanga naawe okalaba ng'ate okasaba obulamu. Naye omufere atalina mulimo gumanyiddwa musajja mukulu ne bamugjamu engatto ne bakuteeka ku mpingu ne bamuteeka eruzira enkya najja n'ayogera ku minisita wa Kabaka gwe naawe n'ogenda n'ekyo n'ova ku oyo n'ogenda ku munywi ow'omwenge waddanga. Saawa zino twogera ye mutamiivu waddanga. Abantu mbagamba banywe ecupa y'engula emu ecupa za ngula 2 bagende beebake ono anywa ekureti n'agiteeka wali na basaanukula n'empya saawa zigenda okuwera nnyamutamiivu nze neewuunya n'aba TV ababawaabo emikutu aba TV mbeewuunya gwoleta ty omutamiivu waddanga abatamiivu bamansa entungo boogera ebitayisika mu kamwa.
abanywi b'enjaga waliwo omunywi w'enjaga abeera Bulaaya enjaga emuyita ne mu matu abantu ab'engeri tebalina kikolebwa kimanyiddwa ng'obubaka obuteereddwa ku mutimbagano eyabutaddeyo nga mumanyi tugambe musomesa ali ku ddaala lya Ssaabayigisa oba profesa omuntu omutendeke mu by'obulamu ng'ate n'obwenyi bwe ng'obulaba omuntu nti musuubuzi mukuukuutivu munnamakolero eggwanga letuvaamu omukulembeze eggwanga atuwa olukusa okwogera ebigambo bino wensuubira oyinza okuyita demokulasiya kale ensi eno gye tutambuliramu oba ensi gye twazalibwamu Uganda bwe kiba nga tulina demokulasiya Mike Ogalero onkulabye wooli bwe tuba nga tulina demokulasiya nzikirizibwa okwogera ebigambo bino oba nina right okwogera ebigambo bino ebindi ku mutima ng'omunauganda bwa ng'omuntu yenna alina amanye eddembe lyoba ne rights ze kantandike nosa n'omukulu Katikkiro waliwo akatambi akagenda kayitaayita oba akagenda katambula omukulu Katikkiro yalina statement gye yakoze ng'agamba manyi abasajja abakulu abo bamanyi okwebuza amagezi nze bagamba omanyi tuba twogera ku bintu saagala muntu yenna ansimbireko mannyawo ze nti Buganda this Buganda that zebe bintu natuuka Muganda tokyanyomeza Buganda kuba Buganda tereetangako mmere waka era manyi abavubuka bangi mwesibe nnyo kwebyo ebintu ebisinza okubaavuwaza mu Buganda this omuntu gwe sogerako ye Kabaka kwata yasama tayoberanga alina abantu yasasula abayasama n'abayasama nsobola okubaddamu nenze gwesiddamu yebbeene oyo yekka nenze bano munkolera bbeene oli muddu oli mukozi nkuddamo olw'ensonga zino wammanga era abavubuka bangi naba mwesimbye nnyo ndi Kabaka toyogera manyi Obuganda what do you have in your real pocket kiki kyotaddewo ng'omuvubuka omusajja oyo alina statement yakola kuba nze njogera ebigambo ebikolagana ku Kabaka oba ebikolagana ku Buganda era nze mmanyi ebintu byakoleredde Buganda nga nze omuvubuka naye nze omusajja oyo navayoko nenkola katambi akamunyiza era saagala ddaawo abuzeebuze bantu nti waliwo n'omuvubuka ali Bulaaya anywa enjaga emuyita mu matu manyi obadde olikuuze kwe nakola akatambi kali gulira akakuwe simanyi mwami simanyi sekoze ebitasimanyi oyo awota wenavayo nengamba abantu nti nowabba abantu natambuzanga obugundi bwa muzaati obwo simanyi obw'ettaffaali goge mazima Katikkiro nga ggwe ebintu ebisinga tujja kubyogerako olw'ensonga bavuka biseera ebisinga okweseza ofiisi okubeera ng'ogenda obba abantu ssente kale sijja tojja kuyita ababbi naye gwe kennyini okola mulimu kisebu mukulu Katikkiro kale baakuwa omulimu gw'okubeera nga gwe simanyi gw'obeera mbu Katikkiro wa Ssaabasajja omulimu gwa Ssaabasajja gukuwa ne buli omu akimanyi nti okolera Museveni era Gashumba ni musajja mutuufu nnyo nze ngenda kuyimirirawo Gashumba njogamba abantu Katikkiro oli musajja wa Museveni era gw'otisibyeko Museveni ogenda mu State House ate nga gwe omusajja alina okubeera tolina kwetaba mu bintu by'abafuzi ne gwe omu ku basajja Museveni basinza okuteekamu ssente okubeera ng'obuzaabuza abavubuka gwe musajja abaddewo jasi mu kintu nga Abannayuganda kibasokola musokozi ssente n'oleeta kino masengere bikoze ebikya ate nga Kashumba kyeyogera kyali kituufu nnyo egundi yazimbibwa ku gundi y'amini tolina kyo kyamaanyi kyoyongedde ku bintu ku bugundi bwa Kabaka sente zonna z'osiiba ojjaera mu bantu basibayiza okunganya amataffaali kyaze bakuwa era zigenda mu nsawo yo nze sawo Katikkiro asala bimemeya bajani muliika bonna tuze tukola abasajja babitiibwa naye katanga nalaba ba Katikkiro nanga asala ebimemeya ogamba tunywa enjaga Gashumba agamba Museveni Gashumba bamuteeka ku mpingu tamali buli simanyi mutamivu waddanga netwogera mazima okozeewo ofiisi okulaba nga abantu obazza ebbali ze sikikulimba rasitale saakutegeera nze ndabye Katikkiro abasajja byakwasa ddamula abasinga okubeera b'ebitiibwa bazze bakolera Buganda nze gwe saakutegeera olimu amalala osalaasala ebimeme yafuna ekikadde abapatisange ze nange saakutegeera era nze mmanyi nange erenga bwe tuba ntufuuwa enjagala tuyita mu matu nange saakutegeera nenga gwosinga okubeera nga omusajja wa Museveni Katikkiro ekyo Gachumba kyeyogera kituufu Katikkiro Charles Peter Mayiga okolera Museveni kati Charles Peter Mayiga kankubuza ekibuuzo naye wekozesa akatayi mwana ombu simanyi ogamba mbu simanyi zaake disi zaake datimanyi muwalo ne zaake kiki oyagala okuleeta mu Bannayuganda bagambe Kyagulanyi agenda kubeera ng'afuga Baganda bokka ate abasajja nga bano simanyi waki Kabaka abawa n'abaweebwa ebitiibwa bikubeera mu Katikkiro Katikkiro ngono sola mukwata mu sikyegomba manyi lwaki naye nga simutegeera naye muna babloga tuyira obubaka bwe tuyisaayisa ku mutimba gwe naye nga sikutegeera otaliko tokola statement n'ogamba mbu zaake yagambye mbu ekyatisa gundi oli Muganda ekitisa gundi no Muganda ani akusisa gavumenti ya President Museveni esse buli muntu kobeere mu Nyankole kobeere mu Teso kobeere mu Luuli kobeere mu Kiga
basse buli kabira ya buli muntu sibaganda nebonyabonyeza buli muna Uganda fe ku government ya Kyagulanyi ddako nga nayo ojja kubeera nga tukufuga wadde oli mbyakabaka tukirambuka bulungi nnyo nti no tetuwagala bintu bya kusosola bino mawanga bikoze otingiza Obuganda tulina kyokoledde Buganda kiri awo otingiza Obuganda fe tuli bavubuka baganda tujja kuddawo ng'oyogera statement bunno baatugambye nno ekyatisa gundi oli Muganda omwana oli omuwala bamutta Muganda siri bantu bameka basinze basaba Uganda esi abantu basibe babatta John Aluli lero ndambaganda zake bali zoko bamutuluguya neto statement ezimu nga gwo mukulu meso inazitwara nyongo zitingiza nti onekyamusa Muganda onekyamusa government ya Museveni esse buli muna Uganda abirigali Muganda banebanda bona bali awo ndino baganda bakongwe government ya Museveni estabuli kiramu so sinti Muganda sibuzi yeka nkubuzi lwaki buli joto vayo n'ogamba muno olwaibo zake bamukoze we bati naye olina by'oyagala okuyisaawo obuzaabuzi weyisa muweekoyo kusemba Buganda olina by'oyagala okuyisaawo nga ku Katikkiro obuzaabuzi abantu wano mbukati ofaayo yeka nkubuuze twakukyaza wano wa Bobi Wine musajja gwe Katikkiro n'ojja ng'osibye obusuutisuuti bwo Bobi Wine n'ategeka emikolo emisava n'abawo ne biiki fundraising ssente by'amatafaali wano wakwata n'owunzika akakira n'okasiba emabega nga Bobi Wine bamutwalako ettaka ovavaayo Bobi nakola speech n'avaaka n'akaaba amaziga n'agamba nayo ne batulimira nnyo ne batuwalita government ng'etandise okumuyingira wayogerayo n'ekigambo ekimu obona omuzzukulu wa Kabaka ne wajja n'olayira wano kukata kwanojja n'olayira kwanulavu beach we yakukyaza mutabani kyokoledde Buganda kino kisingika nja kujja nkuwa simanyi anakwatako Buganda ejja kulwanirira Bobi Wine wano ebbanga lyabadde abonaabona nga toyogera si Muganda ngetogera nkufa kwa kauma wazi wayogera olina byogera okubuza okuyisaawo mwabana Uganda bwe munamanya nti n'omuntu ayogera amazima mulabanga muyaye geshubayinza okubalira nga n'esi muntu ali awo tinatuukiridde naye n'ebintu byayogera ebituufu nze njagala mbuuze kusaba John yeyita Katikkiro agamba tetuyisaamu bubaka gwe bagambe ko tunaalinanga gwoyogere nga Bobi Wine bamukuba emiggo banga zake bonna yogera banga mmeka Bobi Wine ebintu byayisemu nga toyogera biki bimeka byakoledde Buganda bavubuka bangi abakoledde Buganda ebintu ebyamaanyi mmwe just mukwata bukwasi bukooti bwammwe ne mbira nga mulya nnyama nsosole mubbe nammwe Buganda mukozesa abantu twagala dda Buganda kuva dda temuddamu tusirwelya ku Bobi Wine abakolera Obuganda obwo ne buli kyayita muteekeri just mikira mabega nga sikulya nkongo vayo genda gamba nti no Bobi Wine ajja agenda ayimbe mudda buzza okwoteekako bigalo bini buno omusaba mawule Bobi Wine abeera nga akolera n'abantu bangi nnyo kubakolera amazima Katikkiro omuwala ono omuvubuka ali enjaga esibye muyita enjaga esibye bino tubabuulira amazima bw'obanga naawe kyasala ebimeme ebifrench card bakyakusayisa kana akakulula n'egundi naye totalira by'oyinza tugamba biri awo bino birimu ensa olimba ssebo bamulika baaliwo nabo era tubalaba baca dani abasajja baaliko bagundi ba Katikkiro Kabaka ba Buganda mubulaba nakati basajja bava mu ntebe dani mulika asiba akuba Museveni wa John Aluli ayogera amazima kufuga bbi negwe just oli awo okuba ino gera n'ofune bo baasa onojja n'otuwuddisa mawulire olumala n'ogera n'okwata emikira gyo n'osibe n'akakira n'ogera mu State House bakuwase gwe tusibyeko gundi yennyini efuga bbi ate dawewozawoza ate zaake nno baamukuba egundi ogera gigamba nga Museveni asiba odiringa ne Kabushenga gwe kenyini gwosinza otusibako omusajja otubuzaabuza wano Kabushenga asiba wale sema baluwa ga State House obuzaabuza abantu wano mbasimanyi mvubuka simanyi enjaga emuyita mu matu simanyi omutamivu waddanga tamere emirundi abe exposing Obuganda bwona ali abuyiye gwosinga muzika tamere emirundi okumanya history wa Buganda odda n'obuzaabuza mbasimanyi benjaga esibe empita mu matu eriwe empita mu matu eriwe mpita mu matunga Kabaka baganda bakabaka basiba mwanjenwa bemuyita abalangira tebasiba mwanjenwa nga banoonya bijujjulu soko ogenda ogamba omwana oyo ayambala zigistring bamukuba obugume gistring simanyi oyo omumbejja bakuba mubukedde nga akuba zigistring amimudde nkoolimbo mugambo omubejja takola bino ba Princess Diana nayo baaliwo balina babatambuliranga sebo Katikkiro soko otereze ensonga z'omulubiri lwaki omumbejja ayambala ezigundi mwana akuze olaba atandise okubeera nga avaamu ng'omuntu kira kuma kyogamba yogera ku nsonga nti n'abagereko olina kye bayita ekisaakaate lwaki ate omwana waffe amyumyula enkoolimbo ni Blood Daylight
muganda ngezire ensonga z'obwo obufuzi feze tuwogerako bazoyita bawatamivu waddanga tojja kuzisobola muzeyi dda mugundi yo mu lubiri otuule sibayi mu masiro otuuleeyo osaddaako bakuleetere entungo gy'oba oliira zensonga tojja zitegeera olw'ensonga waliwo ensonga nyingi ezikwetagisa okubeera ng'obeereyo mu lubiri zolina okumaliza tojja bisobola bana bwe tuba nga tufuuwa enjaga tuziyisa mu matu zojja kusobola nsonga zino muganda wange ojja kukubuza nsanga lya mbogo lwaki akalaba kyanambula zigisitwing n'amyumyula enkolimba ate nga nabagire kati batugamba tukuume ennono n'obuwanga kati omwana wange omuwala nalaba ate bwalaba nsanga lya mbogo nayo just ali awo lolomodo eri abaana baffe abawala naye walaba ng'asiba ku bukedde oba ng'asiba mu popular wood nga ali mukamunye simanyi mujja kukoza mu swimming costume nga namyumyula oyingira awo muzeyi kuba tukyakuwamu ekitiibwa buganda ojja giyonoona tujja kuvaako buganda ojja giyonoona tukyalimu kalyako kubera buganda tukyajagala nojja giyonoona muzeyi namugamba butotuyenje ojja kweyonoona buganda tujja kuvaako tuli ku mazzi tukyali ku mazzi ne tujja kuvaako genda mpola muzeyi tosolagala muno tunywa enjaga genda mpola muganda wange ebintu bingi nnyo ebuganda erimu amabanga amanyi tuyinza okukuba tuyitawo ate nga tuli bazzukulu ba buganda tetuba tuswala genda mpola muzeyi bakukola bingi nnyo kwata amabaasa gagakabuce nga gajjewa Museveni vakusonyiwa abantu nze nkubulize nina abaana abawala bentambe ensubira okuzaala akakafane kuli kavambu nati ze police singa mimedde enkolimbo ngenda kungamba ati nga mwe mugamba bunne ebisaakaati tukiza kuno otulimbalimba ddabuzi mu masiro naawe ze nsonga ffe tujja zeggusiza bwe bwolina siiba bona bula kiki obusiiba oyogera kwambala justi bukooti n'agira galo bi n'awa speech n'abikkula epapulapapula mbwaliwo n'omulala ali ebulaya anywa enjaga simanyi muyita ma ani akusesa ng'ate gy'osiiba ojja n'otambulatambula wali wano n'otuwuddisa dagabbo n'oleka n'osena abagwagwa ne bakuwa essente kati bali wano bameketa mannyo beba abasirusira bali mu kalatiri bawa obuwunga bejjako sente zaabwe muzaate ali abawooninga bejjako sente zaabwe tebawammwe bawaatemu abagadi buganda engagga era n'ettaka bawaatemu ate buganda esinga okubeera engagga babuwe n'ettaka beba nabayaga kati ate yawaayo ettaffaali yasaba akawunga era abagezi bajjuwakaali baabigaana ebyo bana abalina kasebe abalina kebyaseevinga nti abo butayagala twali tubuusa abagwagwa saawa zino abaawaayo tebalina kyakulya nti mugenda gula sibayi pasikala mu mukonzikonzi muteeke ku masiro sibayi ga ssaabasajja sibikoze ebitya ne mukuba sente abagwa kati ate n'abo bennyini abaawaayo ebyobusumba n'okwata sente n'oziwayo mu busumba abawaayo katazi be bali mu kusabiriza nze gwe siyogera kabaka abo bonna abakozi begwa kukyusa eyo ofiisi yakweronde ajja kukyusa kugobe tukyagenda mu maaso n'obuganda tufune omulala bamuliika bakona baffe bonna baavaako bassemwogere tubaagala nnyo bakatikira abakoledde obuganda tugamba yamummule emirembe naye ate gwe oli mu bintu bya kiferefere gwe omu ate gwe oli mu kubuzaabuza nti omufere wamanyi otya atali mufere watali mufere wamanyi otya wabino gashimba mufere akubuulira amazima tutandisa n'ensonga ya mukulu Brian White neyasinza n'okuleeta akatikiro si nnene nnyo katikiro era Brian White waliwo video yatambudde mu maaso togezezaako eggulu okukola video nga ndabula abannayuganda ku kigenda mu maaso wa Brian White so wano mumpaama tugenda kwogera ng'eyali omwogezi we era nsuubira topic eno ngenda kugiggalawo nze kennyini kuba yesinza okundita byagundi badde Justin Dyeri just kubeera mugambi kwa nalina statement yakoze nabu video bwe nakolera wona mwezi ogundi wosimanyi wali kubyettaka iyo nze yadde nze kimanyi yabadde ali kuze mbuze enfuuweete jaga kubanze ze simwagalangako era kyakimanyi anyway waliwo ensonga Brian White eno gye mbadde njagala okuggusa namumpama era manyi Brian White kuuli manyi buli muntu yenna kwali waliwo akatambi akatambula ak'omuwala gwe bayita Stella nina amaloboozi go tuli bamukwano okuva nga tukyali mu podium tugenda batwala mpola nakoze video egolade summarize nenjijjayo nengamba ajja kuba kitewa tambuza live ekintu kino kaakati who is Brian White ngenda kubabulira the rise and fall of Brian White ombulire kikyogenda okuyiga mu story ya Brian White today. Because every fucking blood clot empire comes to an end. And it is good today. Ntine Brian White tugenda kumugakati. Eyo topic very well. Waliwo akatambi akatambudde ng'omukozi mwenda gwe mbadde mulabanga Brian White atambula naye Stella. Akatambi akotandika okukazanya ebintu ebimu tuyinza obisengejja. Ngenda kutambula akatambi kano nga bazanyiringa ebimu ngamba wano alimba wano talimba.
then mbatambuze waki Brian White balina okumutta mbatambuze Brian White mission yali ki kuba zinagenda okubeera omwogezi wa Brian White nze nali mmanya kituufu. I was among the best paid and the most expensive employee of Brian White. Ogeza n'olimba wano wakana. This is why abantu beetanga nti Brian White yabanga sente nyingi nnyo kuba nze namalangako mwetoolola. Final until this day. Na ino kubaga wakati nabagamba nadda kutufu sibya akudda wano mbate mpagira Brian White ate mpagira Bobo sikubuza abantu bwe wabanga luwo omulabe muguli nja kubeera nga mwento oyo omulabe sijja kuddawo ate mbuno simanyo no Brian White chali wange muba chali ebya politics nabiganda kati nabo wali awagira bamuchaye kambazanyira akatambikano nga wenka bamenyera mu kimuko kyemo iyo contract yaggwawo tugenda kubirala ate mpagire Bobi Wine ate mpagire n'abaduya bamukuba kati nasalawo ngenda straight nakalabi waka kensa ngenda straight ate ndi ono chali ate nga toyagala Bobi Wine va mu kkubo nga tokolaga na Bobi Wine obanga amuzole yava mu kkubo lyange nga tujja kubirabira eyo Brian White mwana oli chali naye nkubulira mulo atuzanya akatambikano wano njagala mutambuze video eno genda kuyiga akensa media yino poje ndakalabi akatambikano akasoose sagala kano ka mama we mumanyi abira bino parliament akatambikano akatambikano mwana internet yange nayo ba storage nera kaza nyamu fenna omwalo ono byayogera mbalage ngenda kaba kutulira mu kimu ku kimu nyamuzimu ogule ku video yo lwaliro mukama gulimba nonya ka video kano yena akalina akambe ku WhatsApp nakalabi waka kensa ku wolo ye ya postinga bino nakalabi waka kensa sinna kafuna mu WhatsApp nakalabi waka kensa ka video kano nawe jambula video kano nakalabi wa muluka kensa video yako yakajeyo ng'omwala ayogera bamukubye eriiso nakalabi wa muluka kensa ka video yako Zana postinga nnyo kakano katugera tambula ka video kano fenna wamu at the age of 29 years old. My father is... Hello world, my name is Stella Nyandaula. Uyo facing kube At the age of 29 years old. My father is Rwandese and my mother is Ugandan. To Uganda pastures through one called Chirabida Edison. ulira My father is Rwandese and my mother is Ugandan. ekyo kituufu Stella twemanyi kitaawa munyarwanda maama munnayuganda ekyo kituufu tewalimbye I came to Uganda in search of good pastures. awo walimbye wasomera na buddo obadde okulidde muno mubadde obulamu bwo bwonna n'oba obadde
wano we wasingidde okusuula okulidde mu Uganda osomedde mu Uganda you need to come to Uganda to look for green pastures kyonna kyobadde ogoba wano siba natugenda kukiggusa wano walimbye tewaze buzi wano nti wange wadde otandise nge tugenda owulira mu maaso eyo wano walimbye wasomera na buddo wano tewaze buzimbu simanyi mboze wingidde mu Uganda wano obadde mu Uganda ne ba ogizibo nzibanyi obamanyi wano walimbye tewaliwo bya green pastures tugende mu maaso. Through one man called Chirapira Edison. Currently, he's a broker of women. He sells women to rich men. So he sold me to one Mr. Chiromira Brian, who is my current boss right now. I've been battered and bruised. I've taken abortions a couple of times. Chicholaba. Yes. Mama Kanda mungona na mama sogo mwalo yo. Asoma. My life a couple Ulaba of wasoma? times. Ainabi asoma. But Ulaba mwalo yo. Ulaba masogo mwalo yo. whoever sees this video, Ainabi yabadde asoma. please help me clear my name. Mr. Jose Chameleon, please Omwalo ya ainabi asoma. help me clear Nadda my mu name. kamera. Na fokasinga nga ise kamera. Nadda ona atunula wali. Vivian Mutanda, Daisy Narunga, all you people have caused me bitterness in my life. Byaise maso kabisa soke mbirabe. You've brought me so much pain, but my heart forgives. This is a suicidal video. I'm about to commit suicide because I'm done. My family is tired of bailing me out. My mother was taken to prison. My father, my sister. Simply because this man has money and power. He doesn't have money and power. Today I've been beaten. I've been bruised. I have a concussion in my head. I don't know what to do. I'm in a house. I cannot do anything. I was brought here out of my own. It was not my own will, but nobody can understand. I was forced to say whatever I had to say out of duress. I'm not here on my will, but I have nobody to help me. Please help me. Please help me. Please help me. Please help me. They were mafia man. You are mafia man. I was still pregnant. Gonna lose. I just want to commit suicide. Please help me. Please help me. Never nange. Mbwe. Bana Uganda banange kasoke mabuli ekintu kimu. Ono yakoze akatambi. Mwana yakoze akatambi. Efana ibasa face nzenga yakubwako. Mumpulirize. Efana ibasa face nzenga yakubwako. Katibiri ebintu bibiri. Benjagala mugatti. Nabagambe ekizi kimunga tukola video eri nembagamba nti government ebeerako n'ebintu byekola. Tutandike soka tuddayo ku mwana wa Kesise Muluka gwe yatobeera n'ebibajja bateekawo. Olaba government yakwata maid
ne editinga ka video nga media steppinga ku muntu ne manyi mwenda soke yali ebikka so chike yali ebikka akatambika aswaze eggwanga ninga kali kapange gavumenti gye tulimu yaba mafia gyesobola okukola ekintu kyonna mbagambe story yagenda viral mu media mistreating omwana ne mu America babyogerako ba senator yava waffe mu Uganda ne gavumenti yagiplaninga kubikaka so kulasize mubuuka nti nno yali edited video eyo bakiwa obudde ono omwana wenna muŋŋoona kati ngenda kubabuulira ki kye bayita ssente banna kye zikola natunulidde maama wono omuwala bwe yakomyewo mu katambi akalala ebiseera bye nabeera nga nkolera Brian White maama woyo omuwala yabeerangayo ngera basanyufu tewali buzibu okumanya ensinzi bratulidde maama Brian White nga agamba ssebo omukulembeze ye ekituufu kyo kiri nti ono omwana mumanyi omwana yalinga atamba ne Brian White omuntu gwe batwala okubeera nga bagenda okumutunda oba bamutunda okubeera nga abeera nga sexy slave gwe bagendanga ne mu comedy night bwe tutandika okulaba obutambi bwa Brian White the rise of Brian White ono omwana yabeeranga ne mu ziso z'abamuhanji ng'atuula ku mwanjo oyo abeera muwambe oyo abeera sexy slave deyulabo obuguli bwa comedy night Brian White yatambulanga n'emiwulenge ginne miwulenge egyo biki kulunga we yatambula bagenda mu comedy gundi bono bajoge oyo mwana teyabeeranga awe bakwata n'esente bagenda bafuwa abantu oyo yabeeranga muwambe manje bayita okukwata omuntu ne bamuwamba okwata omuntu n'omuwamba n'omufuna sexy slave manje kitegeeza ekintu ekibeeramu ekintu kye bayita balamo mwino kyegendereza balamo mu kye bayita okudaivatinga omunayuganda musajja muzibu nnyo ye musajja atuula na drafting ebintu nto ekisooka kiki omusajja ali bulaasi omusajja ye ali bulaasi Brian White talina de 10 ne wayiwa obunyebwa bw'omulugwa tewalidde 10 fidi yeno njagala mugitwale serious muve mu byogamba nti Brian White musajja muyitale that was all planned by the government abeerangako omusajja muyitale Brian White afuna tabanko na muyita tabanko yitale ngukakasa banga Brian White okuva sente bwe zaggwawo singa yalinnya dde ennyonyi n'ayabulira eggwanga eryo tamanyi na passport weefaanana baagiwamba dda take it from me first class information Brian White talina na passport sawa zino balina okuba baagiwamba kuba singa yadduka dda mu ggwanga eryo kuba his life is under threat kakati balamu ekiriwo yatwala akalimu ebintu Brian White bye byakola balamu kati byakola mwe temunnabiraba oli Brian White yakolanga nkiiko ti Banu Foundation n'agaba obugaali ono ayitidde mu tteeke lya buwunga balamu bye Brian White bye yakolanga kati balamu temulaba nti yabikola balamu yaddamu n'afuna omulimu atya ndi balamu akusembeza nakuba ekikono balamu ye bwatyo bwatambula businessman musuubuzi kati yakwata akalimu kali naye gayiye mwafu talina 10 Brian White yaggwa mutabirangako yitali tagendanga nayo kati obuzibu bwajjira bwe buno nti mwekendereze waki mu State House mubeerayo buli mufere omukulembeze gwanga bane networking yonna ey'omuvubuka bano gye bayita sente ziboneka obubone singa kibunoomu ntegeeza abafere lwaki buli mufere akuba esente mu bintu bya golodi abakiriyalinga ebintu ebibabeera mu magye tabamuza vidiyo eno Medicine Ntongo baamusiba amama Mbabazi yali alinnyeeyo Medicine Ntongo bakuba sente bazirisiza Kenya amama Mbabazi yamuyamba okusayininga sente ezo amama Mbabazi n'afunako share ye Medicine Ntongo baamusiba amama Mbabazi yali alinnyeeyo bayire na mama Mbabazi yine kye bayita ekifo ekirungi mu gavumenti ya mu Uganda eno gavumenti ya Uganda gye tambuliramu sente za medo kye bayita no amama Mbabazi yazinako omukono no ziki yalinga medo ziyingiza ne amama Mbabazi yali alinnyeeyo mu komera bameka bamulabe bakwataga ne sale bwena balina akatiba ke kambule omuzeyi ne kambabuzi waliwo ku bavubuka babba sente mu Uganda baba kube sente ezo nga tebalinaako omukono gwa gavumenti gubayamba
gw'osiiba okulaba nye banoonyaze ngamba bano bonna abajjo twalikewo omukomu Mike Ezira yali mukwano gwani ng'akuba ssente ezo ye bani abamutwalaganya tiyeggwamu naye bani abamutwalaganya bamwavuwaza Museveni alina networking y'abavubuka bamanya nti nno abakola akabondo k'ababbi lwaki buli mubbi yenna agenda osemberera omukulembeze nti abeere secure ekyakuya Brian White kisozi biri ebintu bibiri yakera ku makya n'akola statement nti awoze omukulembeze w'eggwanga ssente ate nga kyanjawulo nti ssente zonna ze yali azijje yonna myamanyiyo yagenda okubeera ng'asembera omukulembeze ng'ayagala protection mbu yakozese ku ssente ze uplifting abavubuka nzira mu statement eno omukulembeze yamulaba dda nti nno nayina semanyi Museveni musajja mugazi nti gwogenda ewo osiikiyo ka refugee mbu afune support bano basibe bali bagenze okukola bano baba bamanyi kuba bw'olabikira mu mawulire nti wali obba oyita mu bumooli Museveni benna abimanyi akulira amawulire gwe bagamba sibe pambo yabbanga mu Ministers Village eyo yonna yakubanga ose kuba yo mubbi wa butayimbwa Museveni kyonna ebyo aba abimanyi ogenda mu state house nga bamuwadda information nti oyo mubbi nenna kugamba nti okufuga eggwanga olina okukontrolinga abagagga bali legiti n'abavubuka abakuba essente zino zikibuna omwezi gw'obugwe ate abo babeera babi oyo ayinza n'okukuba enkonomi enamba abambuga nkubuulira lwaki SK Mbuga yakubanga essente yasembezanga bakungu be babeeranga Bajuma Seiko basali be bamubeeranga okumpi be bamubeeranga okumpi Brian White ngamba singa okubanga akikyamuluma kiyire ekintu kimwe yamukubira ddala statement gyakole ye singa okuluma omukulembeze mbuze nakuwa ssente gw'omuntu wa bulijjo sivye n'ogamba omukulembeze n'okyatula n'obeera nga eva ky'osiibako ng'ogamba nti nakuwa ssente ekyo ky'olina okusirika n'ekibawa ekiri oba n'ogamba mbuzi nakwata ssente zange neekolera omukulembeze emirimu gye oba nti manja omukulembeze ekyo kasita kifuluma ennyo mu media head of state nchidamu head of state oba olimba bino Brian White gundi Bobi Wine yabirabanga tujja kuddayo katambi ka Bobi Wine ke yakwata n'omusirikale omu n'amugamba bano bakirekera bagamba mbu bannange sirwana mmwe sirwanisa mmwe nwanirira mmwe tunuulira Brian White bwakira kumacha n'abagamba nti nno obulamu bwange buli mu matigga ayinza okukyogera ng'abalaata but he must be the next target lwaki omusajja akolagananga nabo abamanyi yabiiranga mu state house bali abakolanga nabo emirimu era mulaba efala byayitiganga efala byabangawo nga Museveni ayogera bali mu tent nga Brian White wali awo yabeeranga mu state house so kitegeeza Brian White abadde mukozi wa state house obali abaddeko omukozi wa state house mukozi wa Museveni statement eno mugitwale yafuna omulimu nga mukozi wa Museveni he might be the next target tugenda nga tutunuulira abavubuka abantu bonna bazze batta mu Uganda awo nga balina mulanga gwe bakuba bagukuba ng'abo balaata olaba AK47 yali agenda okufa omuntu ng'agenda okufa alina ebintu byalambula ne muyinza okubiyita ng'ebyokusaaga omugenzi waffe ekatali munnabyabufuzi yagenda kumacha n'awandiika ebintu ku posti ni mulokole biki naye nga naye alinga amanyi kibagenda kunzi bagamba nga yalinga amanyi balwananga ebiseera ebyo bali omba jefukiibwa ku laptop biki omwana w'abandi n'agenda afa nakati tetumanyi kikyatta omuntu gwagenda okufa baako ebintu byagala mutembe bitwala serious kati abantu abakolera Museveni oba bakolera NRM ngenda kuwa ekyokulabirako nti nno buli bw'okolera NRM empeera ziri bbiri olina okusibwa byotasobola kuwona biri bibiri tosobola kuwona komera oba tosobola kuwona kufa kubibiri olina okugenda mu kimu lwaki nti bw'okolera gavumenti ya Museveni obukolera omwami gwe bayita Museveni ekisooka olina okukozesa woofiisi okubeera nga baliwo abantu bonyigiriza nadde okuyinza okuba omulyako oba omuli w'enguzi most likely kasi omulembe ye kasi obeera nga kuba buli kyomukola niwaba ye mukama w'amasooka Museveni omusajja akuwa omulimu ate n'akwetwa n'abeerako n'akubega nti anoonya weakest point yo kikyosinga okukola ekikyamu ate lugira nenyini akwesibira buli muntu amuwa ekifo naye nga amuwaddeko n'omuntu indirectly amuli mu mubega omuntu okukolera Museveni kyovulaba ababloggers mwegendeze nnyo okusemberera omusajja gwe bayita President Museveni mubeere kini nnyo olw'ensonga nti nakugamba takuwa ssente zekyusa bulamu bwo wabula akuwa ssente nga akugula obulamu bwali mu bulamuza Museveni waba tomwagala making sure akugula akusembeze sinna omusajja nabagamba the best friend wange mukyali ba Museveni oyo yali balamu naye nga balamu buli kyangamba kyonna akingamba nze mulabagala kunteeka mu ngalo za mpisi omusajja anziita mumalewo nze balamu
That man must be a joke. Mungene sikane Museveni ankubeki twekubye ebifaananyi. Param, he must be a joke. Nanga mansoro kugenda seka busese nena aseka ku simu. Nenga mu mutima olabya dagala kuwaayo. Kubanze manyize business but it doesn't care. He will do anything of pleasing Museveni yo. No kwa kukwata muntu muteeka just oli mitayimba akuteeka yo bala. Oyo. Mungene ne ku bifaananyi Museveni. Nenga musaba sene gamba akachoba okola jangu gulire ticket o meeting omukulembeze. Nemu mutima olabya ddala ng'omusajja akuteeka yo. Nti Museveni asobola okwononyako ssente era buli activist alaba vidiyo eno Museveni asobola okwononyako ssente zonna zonna naye ng'ayekesagala afuna muntu ayinza omukusembeza paka mu ngalo ze naakufuna obeera kalaasi. Twebuuze Brian White akola statement n'ababuuza mwenna akirambuka bulungi nnyo nti akozesa sereze naawe omukulembeze se kuba abyogera yabyogerera obutabimubuulira ng'ebiki statement zonna nemulaba akatambi akirageze n'abagamba nti nze omusajja twamubateera ngategeeza Museveni kino tuwugirira ddala tetulina kukitugira simuwayiriza wona makatambi mwakalabye ngagamba nti omusajja twamubateera kitegeeza bakute n'omukulembeze waffe bali mu kibanyi kya kabawundo kali awo kabafere nti bo bali awo omukulembeze baffe omusajja akufuga eggwanga nti kabondo k'abasajja babbi bamwetoolodde ensonga kibagamba twamukulekera but ahead of state mbanga mugenda mugaba nabugabanyinga ndaweya mu kufuga eggwanga lino naye nga yeetooloddwa abasajja babbi banyuunyuusi yensonga statement gyasiiba bagamba nti nno ffe twabamubalekera Brian White azirege statement mwajude ffe twabalekera omukulembeze kati batuula eyo ne bamuyayaanira ani akukozesa ne beekuba obusa onaakola bwati onaakola bwati onaakola bwati alaba bwe buno gwe omuntu atali mulwa Brian tewandisanze ebizibu bino byogenda kusanga tudde naye ng'omusajja ayina ebizibu by'ojja okusanga ne byeyo by'olina okulaba Brian bwe kiba nti nno omukulembeze w'eggwanga akuwadde security eyina omumukuuma gwe tolaba nti nno waliwo ekikyamu era kyovula abantu bagamba nti Brian nga sireevu because Brian White already oli sireevu wa muzeeyi gwe civilian omuntu dokita toli makanika toli looya wa ggwanga toli MP okuumwa security ekuuma omukulembeze gwe tolaba nti already oli sireevu wa muzeeyi Uganda zaabu abafere babafuga. Uganda zaabu abafere bali mu kubafuga eggwanga. Uganda omusajja eggwanga yali tadda. Temunnabuuka. Bajja kikugamba ani afuga eggwanga twabanga lyali lyaddanga President Museveni afuga eggwanga. Eggwanga lyamusobako. Bakera ku makyanga kabondo k'abafere bazivuge ne babagulira. Ne bamutegeerera ku ssente y'omiwa omusolo kamera munansonyi tayinza okufaamu nejja kudda temuvaako ku ssente y'omiwa omusolo network egenda kudda temufaayo just kamera kamera yange ebadde ki kamera ejja kudda Brian White kanterezeemu ku kamera wano asina when restarting esimu video yange ejja kufa sina kyendu restarting ejja kutereera sisobola kurestartinga video ekikundi yange bejja kufeeka tetereddemu Brian White ndaba kooli muganda wange naye nkubuuza Brian White guli mu nnyumba omwoteredde naye okuuma otya force special forces ezikuuma omukulembeze n'ogamba oli safe okukaaba okaaba olina bwe wayamba ne penge wamuyambira mulasazi teri muntu yandandabye mu value nga gwe Brian White mwana buli wenakaaba nga kizibu wandabiki wanzirukiriranga naye ensonga kizo nze mbasajja bakusemberera nze manyi value gye wandabamu nti nze wambeerako nnyo era wanyamba nnyo nabye nakuyigirako era nze nsinga okuluma teri agenda kigamba Brian
ne wandivudde mu kayumba ako Brian n'odduka ko toba nkona ssente manyi woowulira nga tobeera nkona ssente kyolubye tojja kitegera Brian White ze ntukubuulira muganda wange buli wonoobeera Brian White n'ogamba nti Museveni olinze Museveni akusasula ssente zokubaze nkimanyi gyonna gye wajja ssente gwe wagenda n'okozesa ezo kyo kituufu naye ng'okikola nga ojja soweetaaga olabika sappooti ya muzeeyi abeere nga just akubeererawo nti sowe eri kuba tosobola kusibwa naye muganda ge Brian White kati kasobola kubulyako katu kintu kitono nnyo awo osinda gakyali mabaga bikyajja era oba olina w'osobola okudduka mu nnyumba eyo obumolokamoloka lasita buveeko obudduka tokyasobolawo toli munnabyabufuzi bani gwekunyiga just gasiya mwana lasita layisi nenkuule lasita mwana naye oba okyayagala abaana bo wakitomyansa kikyoyagala mu gavumenti y'abasajja abo oli muganda lasita abasajja baganda bajja kukunyiga wajja gy'okubya essente zo gy'ozijja yonna yonna gw'omanyiyo mukulembeze n'omubba amagezi n'omubifriendinga tebakuinvestigatinga ko sente gy'ozijje kyali kikumala gyonna gye wajja sente gyonna gye wazijja lasita mbufubuka mukozesa omutwe gyamwe naye gyonna gye wazijja wakuba omukulembeze wamusinga amagezi n'omusembera nga talina kuinvestigatingako n'omusemberera n'ogamba kukozesa sente ezo obeere mbw'oyamba abavubuka n'okozesa sente zo buli bwokola statement ng'ogamba nti omukulembeze manja ezo zosiba ogamba president namuwa sente ng'olaba babbala mbaziba babyogera mbogenda ogamba mukulembeze mukozesa sente weteeka mu buzibu okimanyi bulungi Brian White State House okyasobola kulinnya wadde nakigere n'ekimu okyasobola Museveni bw'atyo bw'operatinga buli w'omulabisa ng'akusenda tteke nze kati nkusiba sipapa ekifaananyi kiddemu kizuyitibwa ekifaananyi kya sipapa ng'ali mu State House naye Museveni asiika sipapa n'amukubya naye ekifaananyi omufere yenna abeere ng'asobola okugenda ewa Museveni nga takyatyaga aba sipapa agendewo mubbiwemu agala controllinga networking yammwe yensonga lwaki lasita buli akuba essente muzikubira mu tteekero erimu sinnayogera wa gye wajja ssente yusaagala kutuuka simanyiyo ebinkwatako naye ngamba abavubuka abatasobola kuba buli wonbeera mu ggwanga ne bakubuuza ssente wazijja tosobola kubeera ng'ozirambulula Brian awobeera mu buzibu mu Uganda olw'ensonga nga tobalabye ssente gy'ozijje bakutwalira mu gurupu ly'abambuga Brian State House okuba amasimu tebakyagakwata ngenda kukuzza ku musajja eyafa bw'atyo nga bamuganya okulaba omukulembeze ate bonna abafa Museveni yeefula nti nno kyali waabwe Museveni yakwata n'akwata Abiriga n'amuwona engato mu State House Abiriga yaluluma ng'ogenda mu State House okulaba omukulembeze nga Abiriga awuza nti tebamukkiriza kulaba mukulembeze bagamba Museveni oyo oba oyagala okumulaba n'agamba nti nno jangu nkulu meeting asobola okuteekawo ekibbuli abagana mu State House okuyingira already abakugana babeera ku order lasita nkubuusa Abiriga okwambala yero n'andawo ya yero n'akamulo ka yero already yalinga walking target naye nga takimanyi naye nga bamuwako ne ku sapatu musimugumu okululinga eggwanga si kyangu Museveni oyo nyini yawa order obeere nga tosobola kuyingira okimanyi babbala mbakolera ku mateeka bala mutayinza kuopressing atalina maanyi agajjawa mu State House ensonga ky'omulimu gwali okola kati yagutwala gwobuza bbala mu amaanyi aga n'onookanga bbala n'omugamba mbu simanyi kola bino sita obutamu obuteeka mu matigga gwe just a walking man dead man walking rasita naye ng'olina abaana bakitomyansa n'ova omuloko obwo n'obuleka nga lyo baddeko yala mu life yaffe ey'okuba tolina kikumi nze rasita naliko kukonayo no nga bulayi yagala kunzita nga bulayi yenyize nga jalako olwo natuuka ese nga jalala kwetanga ebizibu nabingi obulani gwe nakuya n'essimu nampa nanze engulu nangamba nambuulira nagamba kola bwoti pe nkola bwoti oggwamu maanyi oyo kyali mwana vuba nze mwagala byansuso nnyo nangamba pe nenge nze nsobola okwekola kiwala obulaya bwe yankuba nangamba wulira muvubuka olina ebyokukola olina abaana kola bwoti this is why nze mbajajinga Brian White ate nze sisobola kibiramu olwensonga nze nafuna muganda ne kati Brian nkubuulira muno nva mu katemba omugenzi Kaweesa yagenda okufa nga sisobola ekisasole size zimu ezo kirumira waffe yajjanga ku live kono n'omuinviting nga bagenda okumutta muzeeyi Museveni yali amuyisa agenda akola meeting naye nze nkubuuza muzeeyi waba ayagala okuyita mu State House asobola okukulabwa asobola okukubulwa tugwise logika Bannayuganda kiki ekisinga ani atta Abannayuganda baffe asangenda gibawa muzeeyi Museveni waba ayagala okulaba omuntu mu State House ayinza okulemwa bwe kiba nti abawe tusobola okusimba olunyerere ne tugenda mu meeting oli wabanga alina kyakwagaza kirumira
yagonjolwa police ne buli wolemesa babadi maindo baba na basajja bano ba mafia okubera bafuna buli wola ba sector wonna wola bantu mu Uganda anyigirizibwa waliwo akabondo ka basajja abalidinga force eyo gwe buli oyagala okugamba mbo okirya lindawo oba mbuno oyonjaawo olina ba officer bottira ate ba officer balina bakama baabwe bebe nyiri bwe bogamba nti oyagala ba meeting simple equation Guguyagala oku meeting oli yawa order nti otalina kuyingira. FC yako kumba oli ya musasula. Amwa bupeni bubayiro kuli kodinga. Subati omuntu akira kwa chana nti Brian White yakidnappings omwa sola chikiriza. Still abadde kundi Brian White Foundation from day one wanko chakati kula group abadanyirira abadalere bamuwamba biki. Already Brian White ye muwambe wa Museveni. Museveni akuwacha special forces ikuma. Era buli muntu yena ina special force iti no SFC ikuma. Aba bebe kuru mulinde. Anata bebe kuru simulala. Bebe kuru embeze benyini. Politics oleka ye pesa lyonetira. Nebagamba nti ye opposition ye muse. Erika munyere n'obwana mwayo. Mu politics bikimu kisoboka. Buli gwola batikiza lyali ya Museveni. Muli mutageti yateeka wedda. Kugambi oba abiliga asobola okufa yabalangana ndewe nga nayirizi yali yaro ya yero. Asobola okufa. Then who are you me akoko tetayina politician mbu just mbundi muyimbi sibaye mbundi comedian sibaye mbundi mwemuzi sembe sibaye mbu political blog osembere msayo family ojimanyi gwe mwaka kasati no Museveni simud kwa nkubuze mukutambula byo Museveni batambula nga sibaye yarwani yange ruweru wanabako kuberwana nga nabo bona bafa bagwawo Museveni akako kutambula ne bunch of cockroaches zino zatambula nga so mbazita ito sibaye batabasanga batambula sibaye Museveni walk wajita bache walk jayita kankubuze abo yatambula nga nabo yarwana nga nabo taina ku bantu berwananga nabo abasinga balirinda baba yombo baruluma ngago Brian White odawo oza mu kirumira walwana wa oyo mumanyi olanga bepengo ino omutima omulungi ogusima oyo muganda wange mubulira mulo mwana ebyo film zatanze za kisiru nnyo tazima ina zima Uganda is bigger than Brian White man but you as a brother nkubulira mwana bulira va mu politics mwana bakozesa ne bakozesa ensobi and you rain broke ne bakubjesene sose waliyo bakuyavuwaza kuba government bwetyo erina okuyavuwaza gujoyite emisanvu rede gwolopera nti nono antereddewo musanvu yeji sponsoring gwewebuuze tokyalina kyokolera Museveni waki ate akyakusiga akyakuwadde abasirikale gusirevu nzeri kati yene naku jempulira nga ndaba muganda wange bara makute ku buto bwange abo ashibaka manje agalo katunuza ndikaba kade kasobola okwata kamera kako kagenda mbusimanyi Abraham Lions simanyi video bikoze ebitambu kata nso kuba weereza bino simanyi muno asafo simanyi bikoze kati ayino obudde time ejja kutuuka batobulamu bwako okolera government oyina ebintu biri byobutambulide kubo oyina okufa oba oyina okugenda mu komera balina okutuma okukola ebintu ebibi oba balina okuwa ekifongo olina okukozesa ekifo ekyo okukola ebintu ebibi Museveni akuwa omulimu n'akuwa n'akubega ng'okanya kubeera olwogamba onnyusa emirimu ogezaako okuwakanya munda nze nabagaana nze kugamba ebbala muyangamba agenda kungulira tiketi meeting e president nakwata ne ku mutwe kulasiti nentya nenseka naye naaseka nga kibaite kisoboka gwomanyise ne bala musayinza okuba nze mayina akabondo k'abasajja abandiddemu ssente nga bagamba omukulembeze nti bagenda kunziza balipona ku immigration nimba gabe mu trafficking asimanyi bikoze bitya enjaga nga bagala kunziza abo nabo mbamanyi ne nabo balemwa ndi wolwa kisa kya Katonda abo yinge kabondo ke kamaka gaba mugenda kugulya tiketi jo meeting muzeyi ona Bobi Wine wababulira Bobi Wine okugamba Brian nti n'ensonga enkulu esayina makulu sizwa tesitegeeza tasobola kudamula basobola okuddamu buli muntu yakula abanga wawaba aba basajja tosemberera lasita abasirikale abo gobasasula nkubuuza you already Museveni is slave obulamu yabukwata bwati SFC just simu toyina kufuluma SFC yekutambula kulaba kutambula n'abasirikale naye nga watosobola kufuluma Brian wekubye mu selfie ng'oli Nairobi okumpya oba Juba yakuteekateeka dda mu bintu biri awo tosobola nakitegeera kye yakuteeka mu kiri awo
obadde mu process muganda wange obadde mu regime gyo service ngeyo omusaayi nogijubisa ayi wali obuzibu obadde mu regime ebadde tomu na Uganda ng'ogijubisa ate nno munnange kisinga okwewuunyisa Brian White kiki nti government ya President Museveni netejja kuba malawo naye obuzibu bubeerawo buti obuzibu Museveni bwakuteeka mbubeerawo buti nti gwakugamba yogera kino gamba Bobi Wine abuzaabuza abavubuka naye ku nkomerero ya sinema gujja kusigala mu ttanuulu weka nga Bobi Wine asigadde namudigina ku sayiri entuufu pwafiirwa kawoma bamukuba amasasi Bobi n'agera ku macanga amuvuga wano bamukubye amasasi. That was a moment of silence. Nakasera kazibu nnyo ku family yaka omane ya Bobi Wine today. Nzane Bobi Wine kwera kwa cyo mutunga akuvuga ne wakwera ku maneba mukuba amasasi nafa. Esawe twayitwetaga abantu nga Brian White nga gwe muganda wange. Oveyo ogamenti naye bwe kiba nti kyo kituse ku Bobi Wine kichamu. Enkolagano ne Museveni yali nti waliwo ebintu ebimwe wayinanga okulaba n'osirika. Webuze no tosomanga na kosi ya byabufuzi. Just wajja buzigwe n'omukola ko omukwano. Mbulirira bana bagamba nti ndi mukwano gwa President Museveni olimba. Tagenda kwagala kusinga family ye. Nagenda kukozesa obulamu bwo nobere slave. Nsoyinza okumba omusirikale akuuma omusingu SFC yenkuume nesidduka kutaasa bulamu kiba kye kitegeeza ekyo mwache kitegeeza ekyo kati rasita bwe nakula oli kulaiva amaziga gampita muganze kyali wabala teba kutegira bala bajja kungonga bakugabina nabalinga balaba omusajja wange wali mukugira banaye ninga wali wate engeri ndala ni sente ezo olwa tabazegalidde musazi no ngate batu ngugambe medicine ngo yakuba sente mama mbabazi yagana okulinya mu komera nenga yabirimu yabirimu mulimu n'abazze betwaga mati no basiba bagende wa mukulembeza abakutte mu ngalo nti bawe muzi lwaki bazzeemu okuwemula nga tebasinkana omukulembeze tandika okusanya obutambi w'abantu abadde basemberera omukulembeze ne tuyomba nnyo nti mukulembeze amitinga atyo n'omuwe muzi currently right now bazzeemu okuwemula genda wansi ku blackboard otuula obuuze bo meeting omukulembeze nga n'ogamba olina office tugende mu masamu sijja bantu abanya ne mugenda bigatta bo meeting omukulembeze n'agamba ono omuwala wange ono bla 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 ng'obadde muwemuzi n'akusembeza n'ogamba n'abantu nti akuwadde office lwaki oddayo mu buwemuzi ng'ate ekifo ekyo ky'olaba ekyo kyakuwadde oswaza mukulembeze bibeera bya kamera nti akuwadde office talina office gy'aba akuwadde yakumeeting abo meetings n'okubeera ng'otambula mu kkona yeeyo gy'owulira ebikinakwaya akabaasa ne bikoma kati ogenda okulaba nga life yo tekyasobola kubeera nga talina nnyo kyowali osuubira si kyofunye ng'oddayo mu life yo abamu bazzeeyo dde okuwemula ne mu kusooka bakisoosowaza nti mukulembeze ampadde office nze gundi wa gundi mubamanyi tebazzeeyo dde okuwemula bazzeeyo ku oligino yaabwe olwedde kati kiri kye baali basuubira si bwe kiri yabayonoona yakola ki yabayonoona kye babadde basuubira si bwe kiri bazzeeyo so teweewunya waaki bazzeeyo mu kuwemula expectations zaabwe zaali high naye yaba ayagala kukusika bw'akusika n'akuteeka aweeka ng'akwonoonyi buli muntu yenna ssaawa zino ng'olina omukulembe ono omukuumi wa Museveni oyo yagenda okukuba essasi just miyalobale mulungire Brian White lasita nakulabye okuba emiranga nti CMI awo bennyini ab'SFC bagenda okukunyiga naye nga waki olina abaana abato bashanizi bange mwana abannyinaze baana bampita kukojja penge tomyansa gulaba Uganda gyetambulidde nasi kiki kyotaataasa tobeerako ko mwavu mwana watata tulina abasajja bamayombo baafadda mwana rasita balwana ye baafadda babawawa obutwa abasajja bakazini baba rasita tokubangana ku butida
Brand nkugamba bide bintu bijja mu mutima mwana brand. Tokubangana ku butida kuba fulungu. Brand waje olokube ku butida n'okube fulungu bano olijjeyo ngole botu gambe ngo omulugwa la wakube kinyonyi nachi. Tokubangana ku butida. Naye ate abagamba abalwananga ku fulonti abasinga bonna baafa. Abala bonna bakaba nnaku. Kati rasita gwe musajja ngoyo gambo tati kyaliwo. Nebala munye nyiri bali mumuko sitakyora kitegeera. Usurukira ku mache bizime ne babitwala. Ye bamuteka okubega bayimbi. Was Balaam ku grade jali kwa politics ne wayo nye Balaam. But he used to be the biggest bro. Yaliko kosaba vulu asingo kubeera w'amaanyi. Mu Uganda Balaam yaliko kosaba vulu asingo kubeera w'amaanyi mu Uganda. Nebuli wayingidde nnyo mu politics. Ekyasaba vulu kati yakidduka mu kwa yakikola mudda sente kati ye gwe bagambe Balaam yandibadde ali awo kagamba ati Madina nkwadde emitwalo 10 nga budget gyagamba nti emitwalo 10. Tokubanga na kubutida nyaka irima aliwa. Rasto yo musajja alabye abasajja bangi balwana nabo basajja balabanga emirambo musajja tubasemberera ngabo toyina tu basajja ogenda kujja mwana kujja kongo oyo musajja tasobola kukwagala rasta tosobola kwagala wa Museveni. You cannot Miansa nafuna uko chatu mwana nga Edrisa Musuuza namugamba mbe ku experience yo ku meeting omusajja oyo. Omusajja omu gwempe ekitiibwa ye Edrisa Musuuza yangamba okumeeting omukulembeze is an honor. Nesijja kulimba emyezi egyebiri na meeting amu omukulembeze kali yange nawulira nge bagisika nga kyenkoledde bantu bakitsa wansi we nategerera nti abantu banyiivu. Agire ko ne Edrisa Musuuza wa. In fact negulu nabadde naye eddiwa kandabe asoke to Musuuza recently wa ne mugamba Musuuza amaanyi gali mu bantu nabadde wano dinga ne Musuuza ewuno wane kifana kikino nabadde naye wane eggulo kumali uyo ngali mali mu mmotoka ne bakyali ibi nga tuwaje ampa we just experience kugenda mu State House omukunywa mu mata. Naye ngamba waliweje emyezi gye yabeerawo ng'alinga atayimba nkatakolere naye gwana kanezi ite kyaziwulira ku meeting of meetings musajja oyo n'avaayo n'adda buzzeeno naye nga kyakolerera ekyo nakyazazimba awulira abantu bakikooye. Oyinza okungamba lasta nti omusajja alina laavu. Bano bonna abakulimbalimba babebekulu bonna bolabambo simanyi bugozi biki bikoze bitali na security na security na stabo bonna ojja kulaba nensi gye ne bateeka ze nkubuulira. Abo bujja kubakerera lumojja kakasa nti lasta embize ekola supu mwana abasiramu nansonyi okoloogerera ennyeere. Mu politics buli omu bajja kumutta. Lasta kyogamba Brian White kankubuza ekibuzo ndaba olaba. Museveni nga tobi odo kukubesa sio gamba aluma nnyo nga balonda ebafa ayinza okuloma kimukalu biriza okutagwa omuntu sibyanda ku bankola yasina mundu oba kimukalu musimanyi mbona agenda kaba nnyombo ofudde Muzere ediyo nyiri atanso bamutwalanga bagundi abo bagala mutwala mu State House abo nali atanso biko wa bisere besibanga ne Bobi Wine kulyato ne bachaga ngo wiki yasibere babwe ku cyangwa bamugana agenda mu State House mu kiko tacyagenda yawangaraho iyo project ko wagira Brian White ya Muzere ediyo abantu bajingira mu nnyo ifala bali political ze nkyagamba Balaam asasudde biru musimanyi Balaam asasudde biru ne family ro kulaba omulambula ko mwana ali yafiira odda nenga muli manjo mwana asimanyi bikoze bitya bakyamusiba omutwe datu wazipuliko dengo mwana kwa mali ba yafiira na odda bunambiro munaye musa ali musasula simanyi biru hizi wa Brian White siwe wagira sebo nawe ko project zimbe awo mangwe nyumba ya Muzere ediyo naye kambuze nzenganze muganda we twemanyidde banga osobola nonzirukirira
nga gwani azimbe nyumba mama masere radio nojimaliza nojigusa kubwerere gwo omuntu se kinnom ngentana tuji entana abana Uganda bonna bagisongo bamaze gisondera simanyi gundi bamaze genda ba minister baji wased bwenga mabiti wazi political mba muchamu kwa masere radio alata nso kutenguwa yali ata nso kuba omuntu omunene nga siba babweni kumato ne bachaga eno yensonga lwaki omuyimbe mwana kyabalemi kamini kwa kamini asiba achuka chuka tasobola kutege yuyu kyabalemi mwani badde mulina buno obuyimbi obugenda mu State House babikola sanindugga wabiraba bamutega video avume Bobi Wine atulabise niyo mugamba agende kuloba muwe kibaasa nakwezinga ayo mandi bebe kuli ya mubye sente zete ya muwadde sente eyayimba ebintu bizibu twatanso okuwagira yaddamu okukola gundi mbwe ekola yafuna abantu abiri ng'abantu bako bakikola batta kaliya bazitta babi bagamba sanindugga avume Bobi Wine asanindugga navuma Bobi Wine ngekira bamusubize basa yakera complaining temaba bale mu video nga aswaruse ngo butambi bwatambudde danga avu muvuma people power hi nakola seka wala bwali wa abantu baweza na bantu abiri uyogola hi uyogola kamino ne chabaleni Lwatukumoka milioni wa mtu munene abamanyi muli basi. Gotali watoka mambo bala mwagula silevali. Yes, ensio nechi manyi kasoka kamilioni kakala maji kamutulamu. Chone chagenda maso ku bintu byakala maji kyamutulamu bala munakigusa. Nine dobozi lya sipapa. Sipapa yenyini nga confininga munze. Nze mba nkuba sipapa simuti amanyi. Nesi papa yombaga ne kamili olikuwa kana sipa pale kamili ne bala mojimanyi mwechaga na maso manyi lwachi iyo suji bazikiza abala disa abajire mo babagundi banseba iba DPP bazo bosibe bamanya ababirimu naye buli musango kamili ngo yakolanga nga bala mwamuberera omba amuyirira ngina kulaga abantu bala mwa this thing of enslaving people's minds kasisa kufuna bot todangu tutandisoro nkubulira Kamilioni ayimbira bwiriri bikomino byoza mwachi kwankubuzi Kamilioni banga siba tusaba manager kama Kamilioni kubanga lya yimbide yuko nasona kugamba buno bala msigina kuda umseje naddawo nagamba mukuze emyaka 10 ageze bujesi bugizigamba nti naganya okuyimba olebe watagende mu nkomyo nti yatto omuntu gwe bayita kalamaji Brian Chirumira nkulaba ko oli bino mbikugamba nga muganda wange aba basajja babi Gotochira bantu chiri politiko mbo omukazi Mozele Dugala yagenza okulaba mbo yali simanyi ofisa ngo bayitanga Patricia muna yali OC nga Mozele Dugala yabera tene best friend omukazi nga OC era kyali mu omukazi afane mbo yali yagenza okulaba mbo Patricia ku simu yo Patricia yaragawa nze ko wajira rasta no yamba yamba omukazi ayo mama Mozele Dugala muyamba kye wakola kya amanyi nusanga tumanya kye bakutuma kukola Omukazi gwe bagamba Mozele Dugala yageze okugula mbu semito twale entebe mbu yali OC mukwano gwe mu Patricia omulugwala yaragawa ero biraba birimu abasirikale biri awo bitambulira omugundi police lwachi agenda kulaba muyimbi munne era ageze kulaba Patricia wako bali babbala mbe basasula zibbi gwe towebuuza mbu Troy bamusiba Troy yani akusese yo Troy ayizo kungamanya oyinza kunagale jali kati mukute Troy musajja webirifu mutadde mba akubye ekigo kigengwa so vaba za government ya Bobi Wine yali kugambira mba soko kubera mukobera ina kubera chaga manya mvubu ko yosimanyi producer Washington oyo nyizo kusiba no mutayiza kuda mukulaba muli omuchabaita musana ira ndavora baidi amini yafanyo nze statement ya Washington oyani badde monde ira na yema nche osoyi babita zipamira soyi babidanga pamira na yali officer kati ngamba chiri poliko ngogeno mpakanya nze ukira kubachonga mepengo olimba simanyi pamira simanyi Patricia bali awo binyanya byali awo buna officer mu Mozele Dugala yagenza okulaba akanye ngene museta usawanda yodusu ali yasoka ku mulambo tudemu history tukubira jefu chiwe simu tumubuze good life yo kachange eberawo bali bamukwano nyo ne balamu oba they had fallen out bivulu
Wachibaroze radio. Brian White omusajja oyinza okuba oyogera bwogezi nga tomanyi bbalamu yaani. Wegendezo mutego bayita bbalamu ayina buli maanyi gonna muganda wange ogwoyita kisaati. Kuba kyesigeza okwambala essaati mu Uganda. Nkubulira abasajja gye bajja amaanyi tojja bategeera. Ogambye omusajja w'ekisaati omumanyi oyo. Mufisa Pamela. Bino Bobi Wine yabibagambirangawo. Bobi Wine labula ngo omusajja buyitanga Bakaleke. Bakaleke ng'asiba isabubi wana abantu. Yasoko kuba endulu nga kirumira bamusi. Nga tegedde yadda mu kyo. Siddanga mukuliza Bakaleke. Lese kibakutuma okukola waliwo abadde akikola muganda munalida wagikitatta. Hajati yakuba endulu agamba ne wadde ojjawo abasajja basalimu salinga bajjawo ne boogera ne kitatta. Abasajja bakayihula nga bajjawo ne boogera ne bbawange mbajjulira emmere bannange bamugamba olimba. Bamusibako emmuli gyatakwatanga nako nga yaggolodde emasama bayita gavumenti. Eje bayita gavumenti. Gavumenti ekupima negamba genda otulabire yatta penge. Oba genda otte penge Sweden. N'ogiyamba mwogo omukutu mweyo pipeline. Nebeera ng'egenda kubeera next file eyo myezi 9 nga penge yavaawo naye nga gwe manyi nti gwe ogiyambamu ekyo. Ekyo egenda okukozesa okubeera nga naawe ogenda mu kkomera. Oyina gikolerera mpaka bano abasajja basireve master. Babi. Bibasajja abakuwa akabumbi n'obulwa w'okaliira. Era nze nsubira abatoga mu museze nsubira mpadde akabumbi. Nga tamanyi akawunta. Gw'osinga omusajja okumanya ssente. Akuwa akabumbi mu Uganda kakulema okulya. Nesoka ne bagambe nyumba y'omusajja gwe bayita Hambo Kigundu ya Genosale ya Geno Muhozi ne mumpakanya ndadabe babikubye mawulire. Ngo jjajja wa sente. Na yina yesirevu. Mwana bamuteka obutesa ujasi controllinga mali ya first son abeera n'akanula amasa alinga ekyogulu mbundi mugagga Kigundu. Owandika katabo nze nsome ki wasoma kosi kize nsoma katabo. Babikola basajja bala. Duka. Zoe wachi twaberanga mutu bako betwoge basiza kwagula negamba za basajja abasoko lindemu. Manyi jeva zirasta sewe tofe toli bagagga. Kandi naba government msebe nanja angaggawaza sinze ngino kubeera sukkulumye nnyo kumbuno nsensinga obugagga. Lwaki tukuze tulina ate banange kirungi nnyo okubeeranga okulidde nnyo mu nnaku bingi byosobyoyinga. Fe tukuze n'abaana baba ntake. Baba BMW baba simanyi baba BMK. Kati omutuma n'akanyebwa n'akaleeta. Nje nsi sobola okukyukira ku mugagga obugagga naggwamu ate z'ofunye ku musaayi. Nga zibaddeko omusaayi baziriko kye bayita ebbala. Nze family tetumanko kugagga obala. Wabula kino kyenkola ekyokwogera tekiyinza okugifuereyo y'amaanyi. Ne bagamba mutabali waffe yenyigira mu biro abanga yobyeko ebintu byayogera ebibeera nga bibigira abavubuka. Kino kinyamba nnyo ya kya bbeeyi nnyo okusinga z'okuba omugagga nga sente zijja mu masinnamu. Kino kyakabi nnyo kyenkola okusinga okuba nga nfuna sente z'amasinnamu. Nti n'akabumbi kayinza okunnema okulya kuba mba mmanyi munnanyi. Sekavudde mu makubo makyamu matuufu. Teri muntu yenna ku duniya kuno Brian White ne bw'balajjawo omuntu agenda omenya ulikodiyo. Eno video egene mu basajja bonna abeefuula abafferera mu mpolereze. Tewali Munnayuganda agenda kujja wano nti yeyita mugagga. Atiise Uganda nti w'amaanyi nga tanaze ssente gy'azijje. Ekirala bavubuka bannange mwenna abakola bandaba. Mbabuulira omuntu akoleredde ssente n'emumenya tasobola gimansa bw'atyo. Tulina abakubi b'ebikonde abagenda mu ringa ba Mayweather. Akwata ssente n'azirayininga mmeka z'asuula ku switi z'Ekikago. Asuula busammambyo naye ng'aseera ebisinga laavu gye yeeteekamu kuba agenda mu ringa eyo. Naye akubwa ebikonde emisolo amanyi waliwo emyaka gy'agenda otuuka akankani n'agula buli kika ky'amasawo kiba ky'amamotoka abirabeko. Sente ng'ogikolerera nzibu nnyo mujina akatiba kakyamu mulina okukakyusaamu. Tosobola kuba ssente n'ogamba ogenda kukuba embaga emenyawo kabaka. Esika embuga w'osulidde ekinnuma kiri kimu lwaki bwe mukuba ssente zibasiiwa. Nti omala emyaka 2 e Masaka nga esika embuga obadde osima buyu. Mukama n'akubbulula n'obaako ebintu by'okola n'osonyiwa seeka n'obaako n'oyingira obufere n'ofuna ssente.
no jene concept mugenda kukola embaga esinga ya kabaka lwaki ebbanga lyobonaabonedde ng'oli yala teri kumala kuyiga nti bwe nzifuna kanzikozese bulungi mulwanisa nwanise mu ggwanga lya Museveni mwenna abamanyi era ekimanyi mumwetaaga okubeera nga mwetaaga protection mulina waliwo akabanga kagenda okubeera ng'agenda okubeesibira kati ku bbanga lyagenda okubeera ng'abeesibira eryo lye musinga okutya ensonga kimumusemberera nze mbagambe nkusiibawo ekifaananyi sibapo wadda mu State House ne Museveni amukozesa omufere omupya upcoming amanye nti wa Museveni oka entry ka free entry bw'okuba essendo osobola okugendayo mbimanyi bino byonna lwaki leero Kayondo yalekawo mbuga mbimanyi oyo gwe bayambaza ng'omwana w'omukulu nti mwana wa minisita abakiriyenga gundi ya Gorodi oyo leero Kayondo akalimu ke yasooka okukola kalimu busente butono nnyo neraba ng'obulamu buli mu matiga nga batwala abasudaani babako ssente naye bamwambaza ssebo n'abeera mu bitiibwa naye ng'ali yawanga sesika embuga na protection ey'okubeera awo munnamala wakiri alinga emmaali gavumenti yamuwanga byonna ebyokubeera awo beba afaani gundi baleeta omutenji omukuba nga kimu kiri already well aligned mwana wa bossi wuyo ne bakuba abantu ssente naye omaze Masaka ebbanga osima buyu omutojja muleso negamba nti neetagamu okubeera nga obulamu mu butwala tewali mufeera agenda kujja Uganda awo ssente azireete azirye mpolampola buli wosemberera Museveni ebyo byosanga tofuna ddembe olaba ne mubasawo Abaganda omusajja oyo abakankanya Mama Fina akuba endiru nga lwanekula nnema bonna bafa kifo kya Museveni bonna yabasembeza lumu gino kyenkugamba amaze ebbanga asembeza Mama Fina nga asiba mu State House bawe n'amumyansa n'amuteekako ne kompitita nti musawo munne kulannama kati Mama Fina bw'afa omuzanyo guba nti mugamba kulannama yamusse naye ng'ate mwenye yamuliddewo mulina okusoma mafia politics temulina soma ebintu ebimulina obbimanya kyenakugambye akuwa omulimu nakuteekako munne ebbanga Mama Fina lyabadde mukono gwa muzeeyi yali yamuteekako kulannama kati muzeeyi aboleka ne mwekuba mwekka muzeeyi tabalaba nte bonna basiba mu State House bakiikirira basawo Baganda lwaki mubeera ku video ku YouTube Mama Fina abisana n'omukazi oyo gwe bayita simanyi kulannama ebasiba bayombagana bona bokka gavumenti eba ebalaba neeba erindawe nebe nejjawo omu ereta ensasagge mbasamize yajja kwejjirawo omu bagambe nti oli yasse munne akujjawo n'agamba oli yasse munne gavumenti bwetyo bwetambula nze lwaki omuntu ankuza asibako Museveni muyisizaamu ddala amaaso mwana beda olina fala nnyo lwamwana gwe mwiza kala kwachana obuza Mama Fina ne bakuba kigunda essimu ne bakuba kigunda amazo ate n'okubira muzeeyo essimu sala nakuddamu ebyo bintu Mama Fina bawo bamusse nga gwosoka okubira essimu okubira Museveni oloopa muzeeyi bankubidde omwami olamba wate balemeddwa okuguzja wawo are you crazy omukazi mulese mu nnyumba eyange nkolera Dubai sisiibawo owa bodaboda asiiba ajja n'amukalasa nga nze siriiwo bangambye nti waliwo omusajja ate ayingira mu nnyumba yange yafunyisiza omukazi olubuto nkyali eri nti owa boda yasiiba amuvuga ndi musiru wa boda ayinza okuba nga yasiiba aleeta omukazi politi olina okulaba kati bw'okuba essimu olopera Museveni bassa ekiggundu but what you can't you add up certain things nze tewali nabagamba guzira omusujja bagujja kunzita obasasize tewali agenda kunnimba nze laavu yaba abasajja sisobola kubeesembereza I talk to dignitaries here I talk to everyone nesine gwe sogera byonna mbikoze kuyitaliza temu kyammanyi byonna mbikoze ne mu byenjize tewali muntu ali authentic agenda kujanga kulya musajja buli omba mutume mulimu kukola mulimu kukigusa tuli mu gavumenti nga n'oba wasoma bakufuula malaaya I can guarantee abo bannanta abo basoma ku butawe basoma kubeera nga ali minister n'ekibatuusiza mu office eyo just kuganjalawo kasolo I'm sorry to say this abasiba bakubwa engalo mu State House I'm sorry to say this mbabulira mzima share this video
abakazi nga bananta babe kibatuza mu office just mibiri jaabwe sibitabo kati gwe sasiro omwana w'abandi asoma ku macha gwowerera omwana wo bwatali buli kuyingira bwamala anajjawo omulimu ku government ya Museveni Brian White bamulope wa speaker choka speaker tabayi Brian White jali tabayi Brian White jali speaker asobola kuwa order Brian White bamusibe oba bamunonyerezeko nga Museveni akoye Brian White Museveni agenda kira kubajaga beti Brian White nkukoye banga linkuweredde security tukyalina kyo nyamba maybe this is the process okulaba nga bakuteeka wali owumule ida kusiba oba kubera nga bakutta sabavubuka mwina kweberera mu nebikana akantu babwene katunga masente tuzire tunga kugula moyo twere kati totwira nnyo kubeera mu tusuubira mu sente zijja kujja tubeere mu tulembese tugenda kulemererwa ebiseera ebisinga tugwe mu ngalo za sitaani nabagamba lumu nze kasitojja nongamba nti oli mwana wa sitaani nja kukugumira ate kimbanku kyawe kuba oli mwana wa sitaani negwe abadde nosemberera sitaani ng'omusemberedde omanyi oli sitaani ng'oyagala nkwagalire bwenti obeera buze obeera mukyamu nnyo okitegedde sitaani oli sobeera wala omwana we talina buzibu olw'ensonga yazaalibwa n'ekibi talina musango omwana nate gwe yazaalibwa mu gundi etukuvu tobadde na bbala tosemberera sitaani oyinza tongamba munyinza okusonya oba nyinza okubeera kwa Brian okimanyi omusajja omusemberera omumanyi kitatta mukazi we yafumbiranga abasajja omusajja gwe nakyazanga wano ku live video yange gwe bayitanga kirumira yabagamba nga bannange kitatta ngambye manya kirumire oyo ng'agenda okufa yabagamba nga kitatta afumbira abasajja lugwe bayitanga simanyi basajja bamuyitanga n'erinnya lye basajja byogeranga nnyo mwoyo gwa ggwanga tudadda mu video ze Nixon bamuyitanga Nixon sajja yogaje bamuyitanga Nixon mukazi wa kitata yakabira mu kaguli nagamba bannange omusajja gwe awodde obujulizi ku kitata mbadde mujulire emmere ng'aleeta ne gundi apo assignment okuva wa Kayihura kitata bamukozesa n'abanga atugumbula bannayuganda banna ababooda abona boda azitwala yakuba abantu n'abalemaza naye yalinga ku perolo ng'afuna essente yafunanga ssente kitatta aliriddawa nze kambabuuze baganda bange gavumenti yawe w'omusajja avaayo ku National TV n'agamba natta abantu wetuwogirira Sobya alina omulimu gw'amaanyi Sobya gw'amaanyi naye nga kugamba twattanga abantu Sobya alina omulimu gw'amaanyi naye yagamba nga twatta abantu kino kisaako Brian tojja kitegeera mwana naye essaawa oddeeka vuga kamulukako ogereko ebusaawa Bobi akutereka ekyennyanja Bobi akutambuze ku bulamu bwensi bwa mwemanya dda mitiyana wamwako ne ku Kivulu wempulira vuga kwata kadde ogendeko ebusabala Bobi Wine akuwe ku kye bayita information oba akulyowe ku mwoyo munywemu kabbiya gavumenti ereyinga emitendera nga gwalina okutunuzaamu emmundu yalina ekituufu nze nakubuuza era ndatanze video ne mbagamba lwaki saawa zino babadde asembeza bazze mu bifo byabwe nga ebaali tasobola nakuwa kabumbi n'okeyagaliramu Joan Kagezi bamutta Sobya akirambuka bulungi nnyo amanye yatta Joan Kagezi mu gavumenti entuufu omutuuze ng'oyo olina muwa platform genda ku NBS tambuza video yange eno baganda bange agiraba nsaasira nnyo era nze emikutu gya rediyo Galaxy mukera ku Bobi ne muvuma babasuubiza obusente mulina ne program mukera ku Bobi Wine ne muvuma Galaxy
Jini ya kwata pipeline ya jifinancing simumanyi. Nemukena ku Bobby ne muvuma. Mwana natukena mu makaga wete wina na butimu sokola amanya abasinga ba presenter ba Galaxy. Uya abadde mu mamotoka Brian White akaba. Mwe baane ensi beta akinyi. Neja mukisa mulungi nti abasinga mugendo nyigiriza omuntu omuyisa mu amaso mmanye kituufu kye kyali ko ali ku kituufu. Ninga sente babawadde mmekezi tunde gwanga. Muli muna TV endala. Eziremesa Bobby radio abantu ko presenter bakerera ku Bobby Wine basasule. Osanga omwana mbu yafuuka yakola erinnya, mbu yakola linnya kimbo simanyi aje agegenya gege. Kuwa omuntu okugegenya oba okuberanga yo imitating mu Luganda obera gege. Osanga gege mbu newe gege mu Uganda lyamanyika ko ki. Mbuli gegenya tamale mi nafu manyika. Namanyika lwamanyi g'abantu nagenda ku machana ayisa mu Bobby Wine amaso. Nenga wasula mu nyumba olumu bbiri. Ndipo munonya mu kisenge kimu n'omusanga n'akuula mu kyokubiri kiwaddiru mu musanga ali bubi. Ameketa n'amanya. Program wezizi vuma Bobby Wine every day. Nenga kuliko ne ba presenter abali n'embuto. Ku radio station oku ngali n'enfaana. Ensawo y'enfaana emubuza just anyawe ensaka. Yetaaga okudiwoomingibwa muvubuka. Ndeke singa okunuma bavubuka bannange kiri bwe kiti. Nache maliro na inaka tego kategeke mutani nabuka baganda bange. Museveni nakwesa muvubuka okubeera nga sawansi muvubuka munne. Bavubu tubameka tudde mazima. Abasoma political science ba politician Bobby Wine basanze mu kisawe kyo kubeera bundo cha politics. Abesime mu Bobby Wine. Tugende maso nga tutandika okuteeka ebintu bino ku minzaani. Amama babaza asobola okugana Besigye. N'abantu bonna abasoma politics aba Bobby Wine si asinze. Bobby Wine si asoose. Neba meka be mulaba abagwa abaja mu age bracket ya Bobby Wine abamulumba n'abantu abamusingako emyaka. Tunula abasinga okuvuma singa okunuma. Nakati kya nnumira ddala Brian mwana era nebeereyo ku kintu kya kuyiga nnyo. Nti abantu abayingira Kyagulanyi ne bamuyisaako Museveni baateekamu essente bavubuka. Lwaki akola ekyo? Omuvubuka omulala alabe. Ndio kiba nti mumwe abavubuka mulimu abalemesa omuvubuka kyaleeta kitegeeza it's worthless. Akwesa ffe bavubuka mwana okubeera nga tujjawo Bobby Wine mwana tumuyisaamu amaaso. Mwana gege mbu namanyika okubeera nga ngegenya tamala emirundi. Ekyo n'amanyika lw'amaanyi g'abantu abasinga nga n'abavubuka. Nagenda mu bifo mubeera comedy nga comedy omwo mwabeera abavubuka mwe mugenda comedy bakadde bameka mulaba mu comedy night tudde mu mazina bakadde bameka be mulaba mu comedy mpayo omuntu anja mu myaka 7 nga asiba mu comedy night wa muhanje bavubuka mu abali beseri mu musoro tale emitwalo 5 ne mulaba omuntu agegenya omuntu mulala ne mwagala ne muteeka waggulero amanyi g'abantu mu amanyi ga mwaga bavubuka omuntu oyo nakera kubacha bamusubize sente nga ntono nnyo nga ne waso azigenda kumuyamba nakyuse muuna kuba muvubuka munne nga ne omuvubuka munne kyagizako kukola kusagula kubo erigenda okubeekinga Stewart no mu myaka 5 ejijja fitne tuba tulemeddwa abana bayinza okuganyibwamu namukuba namuyisaamu n'amaaso awe twatuuka Abane bateka mu kamera nti babawadde obuwunga. Nenga bane babatadde mu kene bali bitabigenda kubeera mu kamera ogenda kukola bwotyo tebajja biba tebagenda biba laga mu kamera. Ne bodeka assignment akalala. Lwaki kuba batuukirira Kyagulanyi bamusemberedde. Okufuna akawunga si kye kibi. Nenze mbuuze baganda bange mboni mukyali bakiwago. Muli bagege. Muli disabled temina mikono temusobola kukola. Nenga mubikola ebyo byonna mugenda okumeetinga abasajja bano. Olina g'obuuse ku mwala yeekulula bw'ati atunda miyembe. Talina magulu. Bavubuka bannange nabbabulira mukola ebintu ebyo genda okunywa mu Kyagulanyi olukwe. Gye muyitira ku mbala z'oku musangako abalema.
abalema aba batalina mikono nenga atunda miyembe yandibadde asabiriza nabo bakimanyi gavumenti senseru njakawunga inakaletira abantu ng'abo abalema abeekululira ku ttaka nabe babuusa amaaso nenonya mu abeeyita baserebu mu public figure influential digital influential singa mweyita ebiti basimanye mu bijja gavumenti emanyi abantu ababundabunda gye bali tebakulimba gavumenti ya Museveni emanyi gye erina okusanga omuntu abundabunda ne temwagalangako lwaki erumba gwe asobola okuwafodinga jini y'emitwalo 10 emanyi n'abanjala beeru mu lukuta gavumenti Museveni amanyi omuntu atayambala mpala tamalangako ngatto waki otafuna kawunga kibakatono okafuna amanyi kyakola amanyi ku following osobola n'okubeera n'ogamba njala emitwalo 5 tuku fundraise we can do fundraise as bakato telepost kakeza telepost no for funa milioni 5 obozagala mu second ozifuna ku following yawakola ne kubanga lobadde ngo obereze eggwanga n'omukwano gwo gwina kyagwa nyamba abantu abala osobola bikola akimanyi nekimwewunyisa nnyo era nziramu Museveni kimwewunyisa nnyo era kimunywesa ne chai n'akuba nyabirawo n'agamba nti alright nasanyuka nnyo ndikyabadde atusubira mu sikye tuli njaba tusubira okubeera hadi tugambe muzeeyo tufuze nnyo tisobola nakusemerera mbera wa Bobi Wine ku mitwalo milioni 1 wagamba tizawe na milioni 2 nasobola okukusika kati yebuuza how worth is Bobi Wine kiki oba okoze ekyo kutulabisa asanyuka na nnyo kuba gwagenda okujja uwa bamanyi okaluba tolina price newajja n'obubumbi 5 obugoba kimuwa essanyu bw'ateekawo emitwalo 5 oyanjala engalaati ate agamba olw'obadde olinaanyi bakwata akatambi ne weebuuse lwaki emmere agikuwa ne afiriminga omukono nti people power kugwe layisi gwegwe nanyini mukono naye ku kyo alina kyagezaako kuba kimugulika nti mugulika yensonga ki kamera agirambika bulungi nti kwata omukono gwono guliko ttatu ya people power kati gwe bw'oteekayo otokyesa Museveni amanyi buli muvubuka wagira Bobi Wine nti amufuze bubi nnyo tasobola kukiza sente ye nekimwesi kimusanyusa nnyo bw'abatwalira ku bbeeyi y'omuyindi nga nesente zaaba wadde singa yali terawo kye bayita entegeka mu buli sekita mwandibadde twetegekategeka nnyo kati kankubuuze baganda bange nsobola ne byempulira nti gavumenti egenda kukola enguudo nekuba billions of money mbwedese simanyi oluguudo simanyi bagenda kuyiwa Malamu enguudo eziteekako zimmalamu bikoze ebiti eziyiwe Malamu azikole ki blablabla neyisa bbiiru tugambe mbu ya billioni nga 3 kola luguudo tugambe kuvaada okuweme kale obezza n'oba paka akajazi Bobi Wine wabeera nze nga nze penge mukwano gwe nja mugamba Bobi tukole bwe tuti bino bye bintu ebisizza wansi Uganda omusajja ono wayisa bbiiru oba budget nti yabukadde 3 oba billions 3 okukola ogudo just wane wali nja kugamba Bobi iwaffe wali ekajjansi akabondo k'abavubuka abakuba buno bulikisi buno butafaali buno bwe tutandika okuinvestinga sente mu baaba abavubuka abakola buno obuntu buno bulinga buloka obwo ne tukwata just akabumbi kamuno kawo omwana oyo ng'atejjukira nti business ogigaziyiza ate n'abantu bwennyini obawadde omulimu tetusobola kubeera nga tusobola okukola matiriyo ne bakola obuntu obusobola tutera oteeka mu ngule tuziba ku binnya ebimu okusinga okubeera nga tubbibwa bwe kutambuza ku nguudo z'ebula ezimu zirimu obuntu bulinga buloka buli awo bulinga bundaazi obwo bukoleke tulina abaana babukuba e Kampala tebalina se bantuteekamu ssente naye teeberezaamu ku sente ezo singa baziwa omuna Uganda ali wansi ku ground just ku ground awo n'agazi ya business emirimu ne gibeerawo
nga tulina kuleta mu China mbwa kubesede musibanye gudo mulina okuleta aba China. Uganda eba yesimisa. Ndina kero okuba wansi bu block omulaga nti no afuna mukuzawo abamuko ku magazina abinamu adamuko ku hope nagamba nti bafu buliki muno kwenkuba gazi yemirimu ababita bu pavers bomo babita bu pavers che buli abo bu pavers e Uganda mugenda butunda nti abana tebatadde mu sente simanyize cobblestone buli mwe muri Uganda tusobola bikole sitawe Uganda singa government ya sente ziteeka mu bantu tetwandi badde mbulaya tusobola okukola ebintu bingi nnyo bavubuka government singa ebe tusobola tuteeka mu sente omwana Uganda akola emmotoka ebeera ng'eyagala okutambula afuuka kyakusekerwa abeera gataliiko enfuufu agasinga okubeerako by'okusekerwa omusajja akutte embizi omwana asiyaze kitaawe omwana arepinze nnyina ogw'ettemu omwana akoze emmotoka sibaye ku luguudo technical schools mmeka e Uganda ng'ojja kuba ebimusa bode ebyasigaza erinnya bamakanika bameka abali n'abasitula emigugu ku Bulaaya yensonga ojawulira ebintu ebimu ebigenda okubeera nga bikusa nga naye bikwewuunyisa ng'omukulembeze ajja nti spare amaduuka agatunda spare nga tadde garaje ezikanika emmotoka nzisibye gwe ne weebuuza omuntu wa wansi spare genda omugule mu dduuka omuteeke mu nnyuma ani agula spare bino mbibagamba butukwasa ebintu bye tubikwasa Kyagulanyi embeera esobola okukyuka tulina bbaga tibayinza otula abantu tuli balaasi omusajja agambe tube tufuweenya tulina amagezi agabuulira abavubuka ab'ebintu nga bino yasiiba mu suuti n'alya ssente neddi waawaayo akadde naye nga nejava emasaka nti bagamba tugenda gye bamuzaala bali bulungi basigaza kitiibwa newava Katikkiro bali bulungi so bavubuka tukozese regardless of our appearances ne characters etulina mu society tukyasobola okukyusa Uganda eno tukyasobola okukyusa Uganda eno tuswaza abatuyita nti tufuuwa enjaga Michael Galero teri muvubuka obumenyi bw'amateeka bubeera lwabbulwa mirimu abaana bagenda okwetunda n'okumanya okutunda emibiri sibanye Dubai ne bakola obwamala bula mirimu waki dokita atunda omubiri tukyasobola okukyusa nejja sifu gabbi kati omusajja ngoyo bw'ateekawo embeera mu Uganda nga gye mutambuliramu olina agamba nti ndi mukwano gwe obulamu bwe obuba mu buzibu era bwe mpulira omuganda wange nga Brian White nga akuba edolaga abaagala kunzita nzimba nkitegeera kyategeeza abatalimba babagala kumugjawo mission 221 tugezaako na kulimbibwa Kyagulanyi is the answer fere tujja kukyusa ebintu waliwo ebyatulema tujja bikyusa kati ekyo mbalirire tebigenda kukyuka tudde kuba byagaana naye tuba tusobola okutaakiriza ebimu tujja bitaakiriza fe bayita abafuuweeta enjaga mbu tuzidde tuyita mu matu ate nga weetuli enjaga ekyatuyitira ddala mu matu naye nga tulina loolo wano ey'okukyusa mu bavubuka wina nokkantambuliza ka vidiyo kano bannange nitunga bino byebeeta ku intaneti mbalowoozaako nnyo nengamba leero nja kujja mbakoleki Kyagulanyi answer Bobby Brian White tokaaba nnyo kati nawe eno process yo osobola okukola ekituufu oddukirire obulamu bwe obudduse omunyeshiwa nti osefukiwa oba ovuge Bobi Wine asibaaniriza buli muntu genda kekusaba olye ku kyennyanja olabe ku mukulembeze tukkiriza buli muntu yenna okujja otwetondera I talk with my president almost every day on the phone but I spent almost 10 years nga mubashinga ku internet working for a special man
nga bambuza kali kula gasozi y'abasajja ba Museveni bonna balina strategy nti gwakira ku bacha nemba ngo omusajja omuddizo omuzingo oyinza omukabira kono gamba penge nawe oli wa kisiro yono yakolera bwati ne bwati nze mbuuza bwe kibanga nakira ku macha nempemula Bobi Wine nga kyali okay noseka wachibwe ntuka nempemula muono toseka if nakira ku macha nenvuma family y'omusajja nga bya entertainment fire base versus ziliona ila gwolingo osanyuka nakusanyusanga okuba nvumbe Bobi Wine lwaki gwiriro toseka nga we nali nvumiro byansasula nga nvumi naye muvuma so Katikkiro Mugabe njaga je tunywa nyonyotemu era no singa nywako singa yo java mu kyale wawe wonna bayiwayo malamu kyawe kyabadaza nze zalidwa zana sisina kyalo anansonyiwa tuzalidwa Ntebe Road simanyi kyalo ne Masaka sigenda ngayo sisuka bweyogirire kirika sigena nko mitiya na sigena nko jinja sigena nko mbala mbabulira amazima mbulamu bwange sisuka ngako kye bayita kireka kichanganze mbawo susibira nkona mu kyalo sikimanyi naye nsubira java yetagayo kamalamu not even to travel sizikira nko muntu yenna bobazi agenda kuze sivanga sigwabe sisukanga kireka katazango cyo kungamba mbwenja gembe enjaga ndo jetunywe na abaziganda wange enjaga eno ya mulawana nyo bono genda mbaso ngo jibe kakasati bitugamba bitufu banji babadde okubaza njagala nyo naye kumacho kubise office yo gambe omukulembeze disandis but because you're compromised Museveni akuwa sent ate otasobola kubeera ina kubeera ngo obeera Museveni is compromising you era manyi video ene jakutuka ne mu lubiri nkubulira amaziba tonna tugamba kunywe banja ganange nja kuwa example nti mu lubiri muyimiridde mutya omumbe jampuli ate mulimba na bavubuka abatunzi bebbala nenga ndi bota ba Gareth Onyango asiba kuba abantu engalo bono mu kibuga yonna lava man oyo yandi badasa n'okubala nga atwala omwana wafu wa bene mbate dushi bamusanza lere ku counter kuba bikonde mbate basimanya akabira machibaga Uganda walaji is that the kind of moko you want to have tewekoma mwana wafu gwenda kubinagera mu bazigula princess Harry oba nagenda ku ketole yo nafuna ko kumusajja bayinga na yavude mu royal family nyo nyizo ko kanga ate nyingiride bayine kisagala kuba te bene munaye musajja nze gwesogera ku mwekitiwa ni muzukulu wa Ssaabasajja Kabaka awangale magulu nyono ninga nsobola okuyingire bagamba gumuvuka gwe wa mutandisi oyo tamale birudi ndabika abakyati amu no kuba yatali yawo ngeja benyi ensonga nyinyi nzo zenyizo okuyingira mu Katikkiro Gomizo kugamba Budushi wa Buganda ina kubira Gareth Onyango olwo mutu tugambe Buganda yagukuba nnyo munda oyo mwana aba mukisako mukikomera kyo mwana aba mu lubiri nayo yagwa ku oyo kuyagwako actually muzeyi togeza n'otandika pozi koma kugashumba oyo bweyagala kukoba kugashumba tudamu kugera ku kigambo ekyo nze nkubulidde Bobi Wine ayise mu bintu bingi Katikkiro badde osirise kati Bobi Wine aleta n'akufumbya n'emmere n'okuba ebibajjaga n'ojja n'abasajja abo basujju base abasajja tukutegekera eri mutere mbamba za zigundi Bobi Wine yakaba n'amaziga nga basoyenda taka wavaayo bamutira driver wavaayo sebite bintu bitwala empola sagala twefula nti atuyagala nnyo Uganda ya fakale akagundi akabondo kafaka Buganda to bitaunda bintu bya kiyayi tinno Buganda kachoka abo ina kuvanga Muganda yakobiddwa eka that is not a good leader kale goizo okubera nga just kali ovude no gamba gundi yatiba Muganda bakubeza kenti Muganda kawizo kuba ndi gwedio Katikkiro wa Buganda kikwatako ne Muganda Uganda is bigger than Buganda chengeza ko kulaga zine soga Bobi Wine ino zimulekera na fenga abagoberezi be nti no musoga today no munyankolo omugwero omulundi tufenda tubachimuka bitojja kubitegeera gonya kofa kantu katono nnyo just ya ka sector ko nze goliko ekyo kitwalanga kitono nnyo nze ndabira wala nnyo nti n'abagundi mbetaaga bino bino nazo listo zisobola izo kuba ngo yabalo obusizo listo zisobola genda ndega shuba moyo mambo kujja shuba kujja okusobola
Vraba ze video alino kugenze mpola njagala kulekeramu ekitiibwa kyo munnaye kubera temusobola okugera ebintu mbemba bigera basikojja bange baba banyiika bagamba Katikkiro bakwagala nnyo. So mbadde njagala kugamba nti muganda wange tino omwana bamugamba nti yoti plate eyo kya susagala okwate kwoti plate ng'otegedde olaba myusa toyagala tega kuluga lijja kukuyo ki nze bibi byange susagala ng'ngende mu maaso ogamba nti waliwo omunyiwenjaga munyiwanjaga kuki njaga kijenyi nze fulaba sagala nakola video nga nywa kabiya kange nasigalira tuzzi olwemwa kyongambe twaliwo omunyiwembo omutamivu waddanga muganda wange tujja kuyingirawo tukugenda baganda bemuyita simanya abalange bakula tubimanyi bameka gundi yasiba wana abasanguziza tamala emirundi zibayinza okuba ate botakwata ffe babloga kubera tusobola okuyimirirawo bajja kufuna bo abaana abajja okubayingira bajja kuleka gundi bakisesebudde weza okungamba nti no gundi ne wasajja lyakola kikugundi abapimpu eryato lino eryagenda leyina okubeerako omugundi wakagundi oyo kupinsi wasajja eryato bali batulirako bawala na broad daylight 6 yokuwona naye yali agala ki eryato eri togeza noyingira bino nno mbayidawe era video yagashumba ekyanja kugibeerako nabe wanakuddamu naye togeza noyingira bwekiba nti mugomugamba nywa enjaga oba gundi nzewe mufiri eryato lino gundi kwe yafiira tempula kwaliko princess wasajja ali akolako ki jukira balinga basonda bakwatanga bwala bakusoma listi broad daylight sex bikoze bitya mwenge kwekubisa kwaliko gundi ogamba kule atoko yaliko kunsobira liragendawa ojise njonyi nti yalina flight ndi agenda naye bamubuuki yali agenze kukola ki tempula nanyini lyateri naye nyini yalina we yali ayitwa yali mulangira nibi yakola ku lyateri twali tubimanya yali akola yoki Franka musajja mulungi nyagala nnyo kabaka talina buzibu Franka Kashumba mwagala ko kimuti statement zayogera ebirabo byonna byogera akabwa cyana akola tebita gamanzi yegwa tayogera ko kabaka yawo simu inako buzibu nze kasaga Kashumba video gyakola kyemwagala abasajja bane kamberekereze buli kabantu kamberekereze bane ka video kabadde ka kampimpi mbode kabantu 13 bwe bali kujja tujja kuddamu enjeera ku macha ka sencha Saturday nja kufa fisiza yakadde nenge muina full force nti bamuli ba people power. Let me sit down and see if my video my vibe can go viral. Candice Williams nkwagala nnyo muganda wange Ban White nkulabye obaddeko kyakabi naye nga nkusabira omulanga nagula bakasera okukola mbu comedy awo bagase bu video bo ocha chimala naye nze ndi mabega ova kubano bakasukwa bakuletera zikeeki abo si baganda abo akuletera keeki ajja kusigala eringa gwe bakutulisiza nenze njo okusinga okuluma bagala mmere ya leero nze nja kuluma kuba wakyusa obulamu bwange nnyo nze nja kuluma nyirawo bonna nja kuluma nnyo okusinga naawe basabi abenda abakusalira zikeeki aba balembeza so muganda wange nze nyamba kuwashanizi mwana rasta politics si wakusaaga abasajja kye walimu bakyagala ngeno mujintambulize nsigadde penge mwenna mwebale kujja munansonyiwa bali nabakira kwanda okudduka n'enjiri bamukko ntandika saa 8 mala mukaaga gwa kiro bye byange ndi muntu wa lweggulu so omujji muziruke muko ku businde bwenna ndagire embagala nyo perfume sajiraba Ban White nange era neetagayo $10,000 oba olulinda luba lukyalimu alo muganda ngambe mutumire kali wano bamuyita Dore Mukisa ngambe mutumire ko message nagirabi abagala okutravelinga mujja mu inbox singa bulijjo nzira munga muulira abagala okutravelinga mujja nemba wako magezi mu inbox mujje ku WhatsApp namba mujirina mujje tuogere kwa polisinga bavuka naye nga olina bikwasa Kyagulanyi
mbagala nnyo mwenna ababadde kubali wati nkwagala nnyo nakusuweza ne ku message okwagaliza amazalibwa tewanzizeemu ne kansibe gagenze bulungi era message eyo nagiteekayo tewagiddamu ku Facebook simanyi nange nkyanja kubeera ku nkyanja kusiiba ku nja kukola video zino nga baganda be balikize bakoleza okusiiba ko ne bakuba nja kubeerako kebbanga ddene kuba terikkola lidondo nkulabe Stanley ko lidondo galero Mike galero simanyi muganda wange self nervous yaddawa sikyamuuliza wamulamu simanyi yabanga baamulya self nervous galero Mike buzo wa self jali tabaganda bange kuibali abo bangi buli muche nabaddeko mwagala nnyo video mujintwali asigadde pen mbagala nnyo mwenna. The institutions are there, but the personnel managing those institutions are the problem now. What's a magical on the bridge? I ring a rapper. Sure. Eno yesitole ya Uganda. Gotuka wade na dakana na tuyamba. Atategeda tokuwa. Tontiawa. Abatuze mbachikiride. Oyogede. Abatidenka wanga mude. Oyogede. Zasitumye nesi tukide. Oyogede. Kwandibo mulanga gwanga muje. Oyogede. Abatuze mbachikiride. Oyogede. Abatidenka wanga mude. Oyogede. Zasitumye nesi tukide. Oyogede. Kwandibo mulanga gwanga muje. Oyogede. Mukunonya budulu wanonga batusubiza. Batufarasira abasinga kubwa balayira. Bayogero gogole emyala no tuzimbira. Choka Kampala chuma dinga kwa wendula. Omulimo gufuna katotambulira ddala. Ne bwoba ne diguli gwenga wajjuse empapula. Watali wa munjero beranga fala. Chofola baba singa beyu ne bunayira. Engude nunje Uganda matu baziwera. Goba wadde ensimbi aziba nazitulira. Ewapopya kutunye ensimbi yene yerira. Enguzi n'obukumpanya yemwe ayinofunira. Discrimination e Uganda bagijumbira. Era twabulwa emirimu obwavu bwatusensera. Emisolo jambuka emisala tegyeyongera. Abalwadde malwalire ebitanda byajjula. Sitekanse funga nnyo muddala kwenkola. Kampala kaye natera kumwabulira. Abatuze mbakikkiridde. Oyogedde. Abatiddenka wanga mudde. Oyogedde. Zasitumye nesitukidde. Oyogedde. Gwandibwe mulanga gwanga mujje. Oyogedde. Abatuze mbakikkiridde. Oyogedde. Abatiddenka wanga mudde. Oyogedde. Zasitumye nesitukidde. Oyogedde. Gwandibwe mulanga gwanga mujje. Oyogedde. Kati abakuumadde mba nti be batuba. Olwokuba anoonyeza omugati gw'abaana zimusirya musana tenga luddewo zifuna nasalawo okufuŋŋana anoonya ekyemisana endwadde mu ggwanga eyongera okusaasana kuba omutunzi w'omucoma ndiisizza mpa abaana muyimbi wa takisi yasibalekana ensino mwensibuka natera okujegaana obulwana wabula ensinga yakulekana yo yajjula fitina negozadde akwegana ettimu mu ggwanga bangi besserwa mpalana paliyamenti yaffe ng'ejjudde nkayana abatuuze mbakikkiridde oyogedde abatiddenka wanga mudde oyogedde zasitumye nesitukidde oyogedde gwandibwe mulanga gwanga mujje oyogedde abatuuze mbakikkiridde oyogedde abatiddenka wanga mudde oyogedde zasitumye nesitukidde oyogedde gwandibwe mulanga gwanga mujje oyogedde ateteekanyiza nakola kansi emuggala omugwira yeetaaja fege gwe yetundira ekyokozesa omusola ate nokyo bakyeddira ebyobutonde ng'amayanja n'ebyo ne beetundira Kampala City Council buli omu ajekokola ekiri e Uganda akola ennyo yasula enjala tusanira okulondera ddala oyo anatusasira enguzi n'obubyake byonna n'abiwangula bannanfuusi n'abatubba n'ababangula n'enkwezengeza tutunda nazikwekula abatuuze mbakikkiridde oyogedde abatiddenka wanga mudde oyogedde zasitumye nesitukidde oyogedde gwandibwe mulanga gwanga mujje oyogedde abatuuze mbakikkiridde